tubaniriza ko nyomwe na abali ku UNN esawa ziri nyane dakikana musanvu mu kibuga Kampala tuguse okulaba nga tukutuusaako programu yaffe eya leero era nga tugenda kuba n'abagenyi babiri mu studio okuva mu Bwakabaka bwa Buganda. Jukira nti ensonga ya Buganda ekyali nene nnyo era nga ekyesaza buli omu entoto. Mabaluwa mangi agatandise okuva ku luuyi olumu olwa gavumenti y'e Mengo so nga ate ebituufu oba ebiri real byo abali ku ludda lwabyo balaba kirala. Kakati ani atalaba bintu bulungi? Because issue ya Kabaka eri kuba nti tali mu mbeera nnungi okusinziira ku 10 z'abantu worldwide zikkiriziganyiza wamu nti Kabaka tali bulungi. Naye abantu ab'olubatu abali mu gavumenti y'e Mengo bo bagamba Kabaka ali bulungi era ateredde entende alamula Obuganda. Mulowooza ani mutuufu oba ani mukyamu? Bano baali babatuufu bonna oba baali babakyamu bonna? I don't really understand because ogenda okutunulatunulamu wano olaba nga ekitukaayanya kiri kintu kimu, Kabaka yeetaaga okufuna obujjanjabi obukira ku obu Katikkiro bw'ogamba bwafuna. Kuba wagamba mulwadde, wakkiriza nti Kabaka mulwadde era n'ogamba nti alaje ya muluma well and good. Era n'ogandi afuna obujjanjabi. Naye ku ndaba y'abantu basabasajja bo bagamba nti nedda si bokka wabula n'abalangira banaalinnya n'abataka bagamba nti Kabaka tali bulungi. Lwaki gwe Katikkiro Mayiga ogamba nti Kabaka ali bulungi? What is your problem? Because si avuddeyo okwogera nti ndi bulungi. Lwaki gwe omwogerera nti mulungi? I don't understand this. Nemuduka n'okukola ebbaluwa ezivumirira buli muntu ayogera nti Kabaka mulwadde oba Kabaka tali mu mbeera nnungi. Naye bannange, lwaki ekintu kino mukigezza? Kye mugamba nti gavumenti y'e Mengo nga bwe muliwo ab'olubatwa nga abataka be bonna mwabagoba mu Bulange, mwabagoba mu olukiiko lwe mwalusatu, olukiiko lw'abataka lwalituulamu abataka 50 eyo n'omusobyo kati lutuulamu abantu 10 oba 15. Wabula mwe mugamba nti Kabaka mulamu mu bbaluwa ze mulaga nga tewali we mwogerera ku kasujjulubinga. Mu bbaluwa ze mulaga lwaki temunawe mwogerera ku mutaka Kasujja, Kasujja ow'Engeye? Kubanga bano be bavunaanyizibwa, be balina olukusa bokka. Enno mugenda kulaba omuliro wano. Onako olwaleero tulinamu abagenyi bali babiri naye omugenyi omu wanjawulo nnyo oba wa kitiibwa nnyo mu Buganda. Njagala musharinga evidiyo eno egende viral na buli muntu yenna abadde yeemulugunya oba agamba nti Kabaka ali okay twagala alabe vidiyo eno. Kubanga mulina ekintu kye mutamanyi
mwebananga bali kuno twabage nti kati UNN egenda concentratinga kukusomesa bantu ennono zaabwe si baganda bokka wabula buli bwakabaka oba buli ggwanga erikola Buganda oba Uganda tugenda kuleta wana abantu basomesa abantu ennono zaabwe mu nnimi zaabwe because amateka g'ennono kwezifugirwa gaakolebwa dda nnyo tegeeyongerako tegakendeera buli muntu ajja okutuuzibwa ku Nnamulondo aba asomeseddwa amateeka gano bw'atuulako nga muto era gatandika omusomesebwa n'amanya engeri gy'agenda okukulemberamu abantu ebintu bino lwaki byonna mwabikweka lwaki layibulale y'okubulange okay eyo Ssaabatemu Museveni ye yajyokya twagitegeera naye era ebintu bino gyebiri ffe tubijjawa okubisoma lwaki temunoonya abantu ababirina ne mukuŋŋaanya ne muzzaawo Buganda Library omuntu mwagenda n'asanga endagaano y'olwenda mwasanga constitution ya Buganda because endagaano ezo muzimanyi ziri ssatu ezirambika obwakabaka abataka n'enkiiko zonna ziina okuluŋŋamizibwa Ssaabasajja byonna mwabijjawo Mayiga n'ofuuka nakyemalira n'okusinga Museveni gwatudde ku Buganda gwatudde because ku ssaawa eno Buganda nga bulaajana abalangira n'abambejja tebalina nakyebalya beerya nkuta gwe n'okwatako abamu b'okozesa okufiisa bali abalala obwakabaka bassekabaka bonna embiri zaabwe muzitunze muzimazeewo n'abalamu basajja mmwe mwebuuza lwaki ensedde obwonkanyi bwetyo temukimanyi Mayiga nti kazibe empewo oba emisambwa gya Buganda kabaka waazo waabyo oba waajya agiruŋŋamya asula ku ttale mwamusenda n'olubiri lwe we yali asula kabaka kate nakati alira ku nsiko kati omuntu yali awummuza empewo zino n'emisambwa gyonna egya Buganda ebintu bye bwe mwabisenda ne tulakita mwali ki kye mulowooza mwali ki kye mulowooza okuddako mwalowooza nti mwe mujja kutereera ntende oba mwe mufuuke bakabaka Ladies and gentlemen, njagala oyite munno osharinge vidiyo eno omugambe nti tugenda kumanya ennono mu studio ninamu kabaka wa Buganda ow'emyoyo oba gwe tuyita ow'emisambwa mulina okukimanya bannaye bakabaka Buganda erina bakabaka bana waliwo kabaka ow'emyoyo waliwo kabaka ow'abantu oba ow'emibiri bakabaka bano bombi balina balubuga buli omu alina lubuga we bw'ogenda okugatta kabaka ne lubuga we kabaka ne lubuga we be bakabaka bana naye mmwe mwebuuze bannayuganda nti bino rediyo ez'obujjajja ey'obujjajja CBS oba BBS bwe mubabuuza oba abantu abatudde mmengo nti kabaka w'emisambwa aliwo olubiri lwe luli luddawa Mayiga ayinza oddubalaga n'oyo kyewalabye male naye ng'ate oli tatuula ow'omubiri ng'ate ow'emyoyo tatudde ono ew'emyoyo y'asooka okutuula oli n'atuula because ono kabaka ow'emyoyo yakuuma ono because kabaka talina kukuumibwa magye talina kukuumibwa mundu alina kukuumibwa misambwa oba emyoyo n'empewo z'abajjajjaabe kakati bano bamudisarminga ne bamugjako emyoyo n'obukuumibwa obw'abajjajjaabe ne bamuteekako abasirikale ba Museveni oli ne bamusaanyaawo ne bamusendawo ne we yali n'olubiri lwe we lwali
tewali muntu kumwe ali kuno kati gwendo woza amanyi lubiri lwa kabaka Katebe weruli oba werwali mu Buganda mayega neche walabi balusenda nebyo buwangwa byo nebyo ali mune babisenda kabaka ono tebamanyi na wali ne kabaka owomubiri kabaka Ronald Muwenda mutebe enzo kuba tamanyi kabaka munne wali na yakimanyi nti ye asobola obutaba kuna mulondo kabaka ono nafuga Obuganda kubanga yatuuze mpewo kati ate ye tasobola kufuga oba kukulembera bantu be Buganda ngate kabaka Katebe taliwo Museveni akukozesezza ensobi Mayiga naye ogenda kufa bubi Mayiga kubanga otabangudde Obuganda n'oyita newe waalikomye Mayiga ne banno akakakundi akali awe Bulange mubonyabonyeza abalangira n'abambejja bannaalinnya kwossa ne bannamasole nga muli mukubba buli kyabwe buli rubi buli we baagabirwa mutundewo naye sigwa soso okubeera katikkiro wa Buganda Mayiga bakatikkiro bangi babadde ogoloza lwaki baalekawo ebyobuwangwa bino byonna twebuuza kabaka kiki ekimubonyaabonya kati lwaki ali mu buwangwa lwaki batuka n'omuteeka ku mudumo gw'emmundu lwaki atuka okufaanana bw'atyo n'ajja mu bantu lwaki n'okutegeera alabika ng'atakyategeera musajja wattu ng'olaba atambula wammanta buwammansa abasirikale be bamukulembera nga muzibe okumutwala gy'alaga ate nga ye y'alina okukulembera abantu ng'ettaala Mayiga otunula olaba buli kimu era byonna gwe wabituusa ku kabaka naye tonyega muyite buli muntu gw'ekikwatako tuzze kumanya ki ekiruma kabaka kiki ekiri ddala ekituufu ku kabaka kabaka lwaki tebamukkiriza kumuta genda mu ddwali bakimanyi nti Uganda kabaka waafulumira genda kufuna obwetwaze egenda kuddamu efuna independence egenda kutereera kubanga bonna be baagobaganya be babadde batulugunya munono beegasse wamu era nga mbalayirira mulina kulemerako kabaka kulabika nga anunulwa gye baamuwamba gye baamuteeka etali n'omuntu n'omu amulabako awo wokka we wakyali ekinyusi kubanga ebisinga Museveni bigenze bimuggibwako byonna bano be baagobaganya be tuleese wano muwulirize baavuddeyo gye baabaziika abamu nga balowooza n'okufa baafa Mayiga ogenda kuyita bukunya nze nkubuulira ogenda kuyitako obukunya tozanyiranga ku misambwa na mizimu na mpewo za Buganda my friend temubizanyisa si bintu byakuzannya bannange n'abazungu baabiremwa ne babirekawo gwe ne Museveni mmwe bantu katutandike program musharinge video
njagala okuddamu okubaniriza musharinge video yenu because twagala buli muntu omuganda balumirirwa obuganda abalangira n'abambejja basava ne banava banalinya banamasole na buli muntu yenna mukwano gwa Buganda program eno nkulu nnyo gye muli kubanga muli n'ebintu bingi bye mugenda okutegeera nsaba nyanirize Kabaka w'emyoyo owa Buganda ng'ono ye mulangira Juma Katebe era nga bwe mbaga nti nga mutebitali wali e Bulaaya akyasoma ono ye Kabaka eyali atwala Buganda oba eyali akulembera Buganda then Mutebi bwe yadda mu 93 n'alyoka atuula nono n'atuuzibwa officially naye oli bwe yali taliiwo ono eyali akuuma Buganda bino ebintu temubimanyi naye ŋŋenda kugezaako oba UNN wamu ne ttiimu gye nkola naye genda kugezaako okujja obbalaga ebintu bino mumanye wa gye biva wa gye tulina okudda because bw'otamanya gy'ova tosobola kutegeera gy'ogenda kino kye mbabuulira bulijjo Mayega avodde Obuganda n'ennono zaabwo n'abutuusa we bukoma ky'ova olaba nti Kabaka kati ali mu mikono gye muwambe ŋŋenda kusaba Kabaka w'emyoyo gya Buganda oba emizimu n'emisambwa n'empewo abalamuseeko bw'amala obbalamusaako tugenda kuyimba ekitiibwa kya Buganda n'oluvannyuma akomewo ababuulire obuzibu bwonna obugenda maaso wawe buli na wawe bwava mwewulirireko kubanga tubadde tuzze tubagamba Mayega nga mulowooza tubalimba naye mugenda kuwulira era mumanye ne next of action Mayega bw'atava Mmengo Uganda oba Buganda bigenda kusaanawo because buli mulabe oba sitaani ayagala okusaanyaawo banna Uganda be batuyita ba indigenous Ugandans akutte Mayega ne kyewalabye Male be bali mu kutusaanyaawo be bali mu kusaanyaawo Buganda nsaba omulangira Juma Katebe olamuse ku bantu n'oluvannyuma tugende ku mu kitiibwa kya Buganda Basaba ne bannyabo abalangira n'abambejja n'abakulu bonna mu biti byammwe nsanyuse nnyo okubalaba. Kale kaakati nkusaba ssebo tuve mu kitiibwa kya Buganda n'oluvannyuma tukomewo tutandike emboozi ky'ogenda okugamba bannayuganda olunaku olwaleero. Yeah.
Studio mbagambye tulinamu omulangira Juma Katebe ngono ye mulangire yalondebwa okubanga abaako empewo oba akulira empewo z'abajjajjaffe bonna Bassekabaka kusa n'emisambwa Mukasa w'ennyanja bamweyana buli kintu kyonna kyomanyi ddungu byonna ono yabikulira njagala okuddamu okwaniriza omulangira ami nsanyuse okubalaba mwenna kakati abantu baagala okumanya bonna abali kuno abasinga baana ba mulembe guno oguliko baagala okumanya nti Katebe mu Buganda oba omulangira Juma Katebe lwaki naye Kabaka kuba abadde bamanyi Kabaka omu era nze nzijja mbasomesaako ebimu naye nange bwe mbakyaza wano abantu abakulu nga mmwe kinsanyusa ne mubirambulula nange ne neyongera okuyiga oba ne neyongera okwewaana nti bye mbadde mmanyi bye bituufu njagala okutandikana okulambululira abantu ba Kabaka abana mu Buganda be baani ssebo ba Kabaka kantandikire yes. Ekigambo kino kyatandikira kyavuya ddala mu Ssekabaka waffe Tebandeke ow'ekkumi n'omunaana Kabaka ono oba Ssekabaka
yabeeranga ko n'empewo ku mutwe ng'oluzzi zimutwaleyo mu nsozi n'amala ebbanga ne zimutwaleyo mu bibira n'abeerayo n'abubuka bagenda okula ng'abuusa agenze okutuusa bwe kyalabika nti tasobola kubeera yekka ng'afuga era bwe yazaala omwana we Juma Kateebe Obuganda ne busalawo ne buwa Omulangira Juma Kateebe ne Kabaka ne busalawo emirundi ebiri nti ono omwana wa Tebandeke y'aba atwala obuvunaanyizibwa obw'emisambwa kubanga kitaawe yabadde atwala ebintu ebyo. Okuva olwo bakabaka bonna tuba ku Ssekabaka Tebandeke bonna abajja baddawo babeeranga ne bakateebe baabwe. Era Kateebe okutandika baalina emigabo gyabwe nga bagabana mwenda mwenda ekintu kyonna mwenda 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 olw'obutanyiikagana n'ebintu bize bikendeera nga babikyusakyusa lusaayi olwaleero ebyo tebikyaliwo. Ssekabaka Tebandeke yakola omulimu munene ogw'okubeezaawo ebyobuwangwa byaffe amaanyi gonna yali agakuumye bulungi era ne bakateeba abazzi babeerawo bazze bagoberera enkola eyo. Na luno olwaffe olw'ensanvu mu ogumu nga Ssaabasajja Muteesa amaze okukisa omukono enjole yaddizibwa Ssaabasajja n'abikka akabugo era olwamala n'atwalibwa e Bamunaanika mu lubiri olukulu eyo yali okwabya olumbe era ne bateekako abasika. Ekirungi ffenna twali baana bato bw'oba otunuulidde ebifaananyi ebya Musizi byonna ebintu ebyo osobola okubiraba obulungi. Kozi gwali mwaka ki? 1971 mu gumu? Ya, ya. 1971 mu gumu. Kabaka Ronald Mwenda. Amini yaliwo. Amini yaliwo. Ya, ya, ya. Amini yaliwo. Era nakkiriza emikolo egyo ne gikolebwa. Naffe tetwamanyi gye baatujja ne batusumikira buli omu ne bamukwasa ekkubo erirye. Era Ssaabasajja yaddayo ebweru okumaliriza emisomo gye nze nange nasigalawo. Linda katono
omulangira ki sanvu mugumu kabaka Ronald Muwenda Mutebi nga tannatula ku Nnamulondo yaleetebwa okwabya olumbe lwa kitaawe era baabatuuza mwenna mu lumbe olwo ku lunaku lwe lumu kati ye bwe yamala ng'alina okuddayo e Bungereza amalirize emisomo gye gwe n'osigalako nze neesigalako ng'akuuma era n'enkuuma bulungi okutuusa lwe yakomawo n'abuuza gyendi ne bamulagirira era n'alagira emikolo gyonna giddemu gikolebwa egyasigalira akomawo mu 93 yakutuukako we wali kuba kati awo wali okuzingu buli kimu nali nkuzi era namulabako era twayogerako naye ate n'ekyo kipya gye ndi kubanga mbadde nze nakuzibwa mmanyi nti temusisinkana olw'okuba oli kabaka ate n'oli kabaka mpulidde kipya ekyo baakireeta engeri y'emigabo gino emigabo egyo gyabalwanyanga nnyo emyenda nga buli omu tagiwadde munne kati bano abataka ne baba nga babakuuma obutalawugana naye okulabagana kwaffe baali tebannamutuuza ku Nnamulondo Nkitegedde kati by then yali ye tannafuuka kabaka yali akyali Saabataka. Thank you very much. Tugende maaso. Era wonna twatambulanga ffenna awo nga buli omu abuuza munne tukoze tutya okutuusa ebintu bwe byatereera n'afuna gy'adda ne bamutikkira nange era ne baatwala ne bantikkira mu kifo ekimu bwebakabaka ne butandika bwe bamala okutikkira Mutebi e Naggalabi naawe baakutwala mu lubiri lwo ne bakutikkira ne mutandika okufuga okulembera Obuganda bwekityo bwekiri era awo we wasembayo okumulaba kuba mwali temulina kuddayo kulabagana era awo tetwaddayo kulabagana mpulira ebintu bitambula okuva 93 nga buli kimu kitambula malidaadi nga kitambula malidaadi ne bijja nga bitambula naye nga bw'alagira Kateebe mmuzimbira olubiri buli katikkira ddawo avaawo taluzimbye okutuusa lwe tuzeera ku buno olubiri era ne lugaana kandabe bakatikkiro bameka ababaddewo twasooka ne tubeera ne Mulwanyammuli ow'ekitiibwa Semwogerere ne tuddako yali Dani Walusimbi ow'ekitiibwa Dani Walusimbi then Dani Muliika then Mayiga bakatikkiro bana bali basatu bonna bambaddeko nabo era nga bakumanyi nti gy'oli era bonna bammanyi ate abasinga bonna bakwano gwange ne wataba atwala buvunaanyizibwa kukuzimbira lubiri lwo
Icyo cyagana Olubiri lwe Mengo lwazimbibwa ku mulembe gwani gwa mulwanya muli. Ole Mengo. Kubanga nzijukira Twekobe kampeyini ey'okuzimba Twekobe. Twekobe yadda. Okay. Twa ba kampeyini yali yakusaako ndowooza Bugwe. Kulongoosa. Kulongoosa Olubiri. Awo bwe baalongoosa gwe nga teweeyogerako awo kubaga nti bannange nange neetaaga kino. Naye byonna nabyogeranga kati mu kwogerwa neeteekebwawo ekateeka. Okay. Neetandika okutambulizaawo emirimu emirimu gy'obwakabaka bwo ninda watekebwawo mwaka kyawo kyenda nga mu mukaaga nga wayise emyezi esatu nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi atuuziddwa ku Nnamulondo naawe ng'otuuziddwa ku Nnamulondo. Kati ku mbaga ya Nabagereka nali mbeera waabo. Kati ggwe wano bwe baali bakutuuza ku Nnamulondo oyo mu 1993 baakutuuliza wa? Bundeke n'ekibanga. Okay. Bundeke n'ekibanga ye wali Olubiri lwa Katebe. Ebundeke wali olubiri lwa Ssekabaka Tebandeke. Ate kibanga. We wali olubiri mbiri olw'abakateebe bonna. Kitegeeza nti bwe baba era n'amasiro gaabwe gye gali. Bonna gye baziikibwa ekibanga. Kati olubiri luno bwe luba lwa kuzimbibwa olulwo oba bwe baali badde baluzimba lwalina kuzimbibwa wa? Lwali lina kuzimbibwa kibanga. Kibanga. Kati bo ne bakusitula ne bakussa ekakeeka. Bwe twogera kakeeka bwe munanga alaba UNN twogera ekakeeka abamanye wali Super FM oba abamanye wali Mutesa Royal University. Nimbye? Tiwewe? Bye bitundu ebyo. Nga bakuteekamu. Waliwo ennyumba nga nzimbe bulungi eri mu kikomera. Ennyumba ntonotono. Waliwo ennyumba ntonotono. Katikkiro Mulwana muli n'agirongoosa. Okay. N'agamba ogira obeera awo. Kuba waali wane nga wagenda kuweza eka namba. Waali eka kwegamanga ne bwe baba bakuzimbiddewo olubiri lujyawo. Okay. Waliwo olusuku. Olusuku lwaliwo. Nateekawo olusuku. Nenena nga nyongerayongerako. Olw'ensonga nti ebintu ebyali bimpeebwa nga tebisobola kunnyimirizaawo ne famire yange. Neetandika okwekolera mpola mpola. Neenfuna ente zange. Nenzimbawo n'ennyumba emizigo. Neenzimbawo n'ekikomera ekirungi ddala. Ne geeti yaako. Ekirungi geeti yo yasigalawo yokka. Ekiraga nti ekyo sibiti waaliwo ekintu, waaliwo nannyini w'ekintu awo. Yo yalemerawo. Naye ebintu byonna ne babisaanyaawo. No, tetunatuuka eyo. Omulangira tetunatuuka eyo.
Omala okukola ebyo byonna osimbye olusuku lw'oluguda akaleka utandise okulundirawo ensolo zo obulamu butambula ne famire yo era tobabanja kintu kyonna kubanga ndowooza nti waalibaddengawo omutemwa oguva eno okujja okkulabirira era nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi bw'alabirirwa si bwe guli bwe guli wafunanga ekintu kyonna ekyavanga emmengo mu gavumenti okujja okkulabirira akatono kapasenti akatono olwo tebikyali biri omwenda omwenda gwagaana saagufuna nasigala ngubanja kuba mu mwenda ogwo mumbeeramu ettaka mumbeeramu kinte kwegamba ekintu mwenda mwenda nga bo bwe baabigereka naye ekyo saafunako wadde kati akantu kano akatono ko ke wali ofuna mu gavumenti y'emmengo kakuweebwanga ka ok kaneme kubuulira ani yakakuwanga oba ani yakakuleeteranga because oyinza okuba tokyabajjukira kakuweebwa pakadi dirwo ojjukira lwe wasemba okukafuna kati bukyalekera okukafuna wayiseewo emyaka ena emyaka ena kati njagala tutuuke ku ntambula imean kubeerawo okwo emikolo gyonna ng'ogikola nga ngikola bulungi ddala n'empewozo zonna era weetaagisa aweetaagisa ekintu oba kisolo oba ki nga Ssaabasajja abimpa neŋŋenda neekola omukolo ogwetaagisa mwafunanga engeri gye mwakomunikatinganga ne Ssaabasajja n'omutegeeza byewano weetaaga ekikulu ekiti wano waagala kino kati ebyo ne bituuka okuggwaawo n'abanga takyabikuwa tokyamuwuliza nga sikyamuwuliza ekyo kitandika ddi okuba nga tokyawuliza Kabaka muno oba Kabaka gwe tuyita ow'omubiri gy'emyaka egyo ena gye nkugamba kiki ekyabeerawo mu kiro ekyo eky'entiisa oba musana ogwo gw'entiisa era ani yali Katikkiro nga ebizibu by'ogenda okugamba abantu bikutuukako ono Katikkiro ye yaliko Charles Peter Mayiga oba oli awo otudde wali okola ki era kiki ekyatuukawo ewuwo mu maka ago twali misana nga tutudde awo twagenda okulaba nga abasirikale bazze nga batandika kufulumya bintu nga batikka nte mbuzi nga babyolekeza ebugema ebugema eyo baagulayo akataka kaweza fuuti 5 oba ku 6 ne bazimbamu ennyumba kati bwe baakwata ebintu ebyo byonna byonna ne bagenda babiwa wali ente kimu byonna ne bayiwaawo ente zaatuuka ne ziba ne zifa kuba zaali nte enzungu nga zenfunamu amata n'embuzi ezimu ne zigenda ab'ebyalo ne batwala nkoko biki bintu bingi nnyo ebyasaanawo kati ate ne bakomawo omulundi ogw'okubiri ekiro olwo bamaliriza
Ennyumba waliwo nali nzimbyewo ne hostel zonna ne bazikuba ku ttaka. Waina ne hostel ez'abaana ba university ze baali bapangisa n'oggyamu akasente. Byonna ne baleeta weetiye ne karakita n'ebisenda. Byonna n'ebikuba ku ttaka. Oh my God. Kati abatwazi abaluutingi ne baluutinga ekikomera kyonna ne bakiyiwa ku ttaka. Jesus. Kale ne mbanga y'embeera gyentambuliramu. Tewafuna kutegeezebwako kwonna oba warning nti mu kiseera bwe kiti ogenda kuvaawo wano tugenda kutwala wano. Ebintu baabikolanga mu nkukutu nga tebalaga mazima ki ge baliko. Otyo? Bagenda okujja wabulayo b'ennaku ssatu nti tugenda kutwala. Ne mbabuuza muntwala we bintu byange mugenda bikola mutya nti abajja bikusasula. Twali tuli awo nga bazze. Naye nga twabonaabona nenze kabaka wange saamukyawa. Ebintu bino eby'obuwangwa bya tractor byonna yabisaanyaawo. Byonna baabikubaakuba byonna. Oh my dear. Jesus Christ. Bino bannange simanyi bwe nnyinza nabbi bannyonnyola. Dr. Andrew Takome Kaira was born on 30th January 1945 in a small town known as Nkokonjeru in the Buganda region. He is regarded as one of Uganda's forgotten heroes, a true nationalist whose love for his country sent him to an early grave. He was a lawyer and professor and had many accomplishments since 1971, with many of his accolades attained from his education and political experiences, both nationally and internationally. Significant is his doctoral dissertation titled Kondoism in Uganda, which has awarded him an internationally recognized terminology now used in criminology. He joined several political organizations, including the Uganda Freedom Movement, UFM, which he was the leader, the Uganda National Liberation Front, UNLF, later joining the National Resistance Army, NRA, which had once been his organization's rival. Dr. Kaira is regarded as one of Uganda's forgotten heroes, a true nationalist whose love for his country led to his premature death. He was just 46 years old when he was assassinated on 6th March 1987 during a dinner with his close friends and three female acquaintances. His killers have never been brought to justice. We shall crush those enemies as we have done in the past. Yeah.
You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, atunde sabasaja mukamwa. But politics is about okutunula mukamwa. Now if you say, atunde sabasaja mukamwa, we shall crush those enemies. Mukulikeyo nyo mukuumulako. Banange, bino ebintu bitiisa ate nga bituufu, because bino omuntu bw'abikugamba nga teweewulirira muntu yennyini gwe byatuukako, tosobola kubikkiriza. Here we are having a first-hand information. Okuva eri omuntu gwe kyatuukako. Ladies and gentlemen, tuzze tubagamba omuvuyo guli engulanga awo. Tuzze tubagamba ebintu ebiri emmengo nga mulowooza tusaaga. Nga mulowooza tetwagala mayiga. Era kati mulaba empapula ezivaayo, ono awandiika, oli awandiika, ono propaganda, kituuse ne ku Kabaka okubanga mulwadde muyi. Naye bagamba nti oyo propaganda abo batagetinga Mayiga, tebamwagaliza. Mayiga si gw'asoose okubeera Katikkiro wa Buganda. Come on! Abantu bonna babadde ku Bwakatikkiro, lwaki bo tebaalumbibwa? Abantu abo teri yakola bibi. Mayiga byenkana by'okoze Buganda, nga bo bagibwangako. Lwaki gwe ayonoonya Obuganda what? N'obusaanyaawo what? Abantu bakwogerako n'ogamba nti batagetinga gwe ng'omuntu. Come on! Mayiga tolina gw'oyamba kuweereza Buganda. Gwe kiba kikuyitiriddeko vaayo olekulire. Obuganda bujja kutambula. Leka kwefuula spiria, leka kwefuula imoto. Tunuulira omusajja wa Katonda ono ali wano. Gwe wasaanyizaawo famire ye. N'obulamu bwe bwonna ne gy'asula tomanyiiyo. Gwe oli mu kwewuuba, motoka ze zikuwerekera, magye ge gakuwerekera, abasirikale Mayiga bakuwerekera basinga abawerekera Kabaka. Basi amagye agakuwerekera gasinga amagye agawerekera Vice President Kiwanuka Ssekandi. Kuva ddi ng'Obuganda bukuumibwa emmundu? Ddala Mayiga bw'oba byokola birungi ng'era bisanyusa nnyo Obuganda, lwaki tovaamu mu motoka n'okyama n'ogula ebintu ku maduuka abantu ne bakkubira emizira? Yes, because omuntu akola obulungi abantu bamusiima, abantu bamwagala. Mayiga lwaki okuumibwa bw'obanga ddala byokola ddala nga weewulira muli byokola birungi? Mayiga, ebintu bya Buganda bye wasaanyaawo mu nnyumba ya Katebe biriwa? Byalagawa? Katebe, nnyoleddwa era ndi mu kunyolwa ku mboozi eno kubanga singa omuyawo ebintu bino bivuddeyo nga wawummula, tetwali bikkiriza nti Mayiga yabikola. Naye nkwebaza nti bwe nakunoonyezza wasazeewo n'ojja. Njagala obuulire abantu, ebintu bino bwe byatuukawo wategeezaako Kabaka munno, Kabaka ow'omubiri? Nagezaako okuwandikayo ebbaluwa
ng'ekitwali nti tetulabagana naye ebbaluwa asimanyi oba zaatuuka oba tezaatuuka tewafuna kuddibwamu tafuna kuddibwamu abaana bange ne basigala abo bonna ne basaasaana muntu atalina musango wagezaako okutuukirira abaakatikkiro abaawummula ku nsonga zino oba abataka ab'enjawulo ekintu kino abantu bonna abasinga baakimanya naye nga buli omu adda bbali bonna mayega bamutya bekisenfanna okuba kakati wano ewuwo we baasendawali avaayo kugamba nti waayo wano ewuwo we baasenda ki kye baalitewali avaayo kugamba nti ompulira bulungi esebo mbadde nkubuuza nti wano ewuwo we baasenda ekakeeka okumpi ne Mutesa Royal University. Buganda Royal University, I mean. Chiche baateka wu. Chiche baali baagala okujjawo. Baali bagambagala kuzimba wo essomero. Baali zimba. Ate baali zimba wo ndabawo church ky'ekiweema. Ekyaweema. Naye geeti yange gye bakozesa gye nnezimbira. Ky'ogamba emyaka ena tewali kyali kiteekeddwawo ng'oggyeeko kyaki eyo ey'amatundubaali. Ku ssaawa eno singa Obuganda busituka n'Abaganda abataka b'obusolya ne bagendawo kati basobola okuzzaawo ebintu byo n'oddamu n'okola emikolo gya Buganda okulaba nga Kabaka atereera. Sikinninaamu buzibu kuba nze simukyawangako. Era buli we ndimba nkaaba maziga naye baakubaku zitukaaba. Nkaabira mu mwoyo. Okulaba Kabaka wange ng'afaana bw'atyo. Bwe nalinga nkumira ebyoto, bwe nalinga nkola ki? Olowooza embeera Kabaka mwali yeekuusa butereevu ku kusaanyaawo kw'amaka kw'olubiri lwo. Sijja kugamba nti kituufu. Olw'ensonga nti ate yaakalwala. Naye ng'era bw'oba otunula ebintu ebimu ebitagenda mu maaso mu myaka gino ena ebimu byandyekuusa ku ki? Ku kutaataaganya Obwakabaka. Mulimo ki omukulu gwe wali okolera Buganda oba nakati gw'okyakolera kubanga era tewakyawa Kabaka wo oba Kabaka munno? Ompulira okyampulira bulungi ndaba omulangira Kateebe ebintu bye bikyafunyeemu obuzibu naye tugenda kufuba okulaba nga tumukomyawo kubanga tulina okumala issue eno olunaku olwaleero era ngenda bbawo ekiseera ekimala okukuba essimu okuwogera ne Kabaka w'emyoyo owa Buganda kubanga Kabaka baamu disarminga oba Buganda baagi disarminga era bulijjo tuwogera wano ku ngeri nga tugamba nti naye ani yatuwunika
Simanyi oba ekintu ekyo mukijjukira bulijjo nga nkibabuuza. Nembagambye Abaganda walina okubanga waliwo ekyaliwo okuva ekintu kya Kabaka ekya Bugererero kyabaawo. Waliwo ekintu Museveni kye yakola Buganda. Because abantu nababuuza nti mukwekalakasa kwa Kabaka nga bamuganye ogende Kayunga. Ani yatukulemberamu? Tewali. Wabula ekintu wakiwulira buwulizi nti nedda. Kino tekisoboka. Naye kati ku bulwadde. Ne wabulayo n'omuntu akuba kaawuli ng'akensenene. Ne wabulayo n'omuntu wadde akwata. Mwe temulaba nti waliwo ekikyamu. Saatuula ne ngamba nedda. Kanoonye mutaka ku mutaka. Amazima ga Katonda. Abataka abasinga mbatuuseeko era bonna bagenda kujja boogerewa. Naye ekisinga obukulu kye bangambye nti teweebuuza. Kubanga Obuganda baabuggyako bonna amaanyi gaabwo. Mayiga yalagirira Museveni. Oba n'abantu abalala be baakolagana nabo abatono ne balaga amaanyi ga Buganda we gaali gatudde koze gaali gatuula wa nti olubiri lwago lwali awo kakeeka koze kakeeka wa nga wano ndabawo Buganda Royal Institute nti kati bw'ova ku Buganda Royal Institute naye awe waddako kati w'olaba ekikanisa awo olubiri we lwali lutudde. Bajja kiro ne basenda ne basaanyaawo buli kintu kyonna. Nimbagamba nedda muleke nammwe. Ndye Mayiga okuva olwo fenna n'atugoba emmengo. Omu ku omu ffe abamu kati bw'olabikako ku kikomera ku bugo w'emmengo bakukwata ne bakutwala nga kaguddeyo oba ne bakusiba. Kubanga abasirikale be babeera batunuulira mutaka kyasembera wano. Kati kwe kubabuuza nti ani yali atudde mu lubiri olwo nti ye Kabaka ow'emyoyo eyali akwata oba eyali asamirira oba eyali akola ku bukuumi bwa Buganda abantu baayo ne Kabaka waayo. Kabaka teyetaaga magye singa Kabaka Katebe Kabaka Katebe abeera ali mu lubiri lwe ng'akola emikolo gye ne bwe baba bamuwadde butwa tebusobola mutta. Kubanga omutaka Kabumba eddagala alimanyi. Omutaka Kasujjulu binga eddagala alimanyi eriwonya Kabaka. Kabaka tagenda mu ddwaliro because beddagala baliroota buloosi ne balibawa. Kati omuntu yenna yali ayagala okutta Kabaka oba okufumya Buganda ogisaanyaawo yalina okuggyawo Kabaka Katebe. Nkoze ekisoboka wamu ne ttiimu yange ya UNN ne ndeeta Katebe. Mwewulirire okuva mu kamwa ke. Kakati njagala omulangira Katebe otubuulire bw'otuuka gye baakutwala wagendayo oba wazirayo? Nagendayo ne mmalayo myezi ebiri naye ng'enjala egenda kunzita. Enjala ng'egenda kunzita. Kuba tewaali mmere, tewaali mazzi. Ate nga we nali nsimyewo n'amazzi gange. Waliwo masannyalaze. Olusime olw'omu ttaka. Amasannyalaze nga tewali. Yonna nga nsiko. Nange ne nnyiika ne nvaayo. Amazzi olina gakimamayiro nga ssatu
Kati nze nkyasobola okukima amazzi mayiro ssatu. Ku kidomola n'enkyetikka. Ssebo nkubuuza. Wangi obadde obuuza. Nsobola okuwetika kati ekidomola ky'amazzi mayiro ssatu. Tosobola. Kati ebyo byonna byali bigenderwa ki? Omuntu omuggyewo tomuwadde mazzi, tomuwadde masannyalaze, tomuteereddeeko kikomera ababbi balinga ki? Kati bw'omwagaliza ki? Era oba omwagaliza ebyo byonna bye nafuna. Ngamba kangira andika okubeerawo. Nova ebintu byange ng'ennyumba gye bagamba ebintu byange biri mu kawumbi obusungu era ne bunnuma. Ogambye walina n'ebisolo byo byonna byafa. Kakati ntya n'okubuuza waawo otudde ku ssaawa eno bannange. Ntya n'okubuuza waawo oli ku ssaawa eno. Kubanga bayinza okutuusaako obulabi. Mutaka kuba odiyo kuba era tetugasa kati. Kubira ku odiyo ssebo omutaka. Oba nyiga mu kamera yo odde ku odiyo. Kwata mu kamera yaawo. Mutusonyiweko banaye tukyagezaako okunoonya omutaka Kaawumba ajje mu studio yegatte kumutaka ku Kabaka Juma Kateebe okusobola okubanga abaako ebintu byattaanya olw'ensonga bino ebintu oluusi babadde eyo nga tebafuna mukisa era tebaweebwa mukisa kugenda ku radios oba TV okubaako bye bagamba. Omulangira ebintu byo byasaanawo byonna waveeyo gye baali bakututte nga tolina kantu. Nga tewali kintu kyonna kiri. Famire eyo kati eriwa? Yasaasaana. Ebyobuwangwa byo byonna n'ebintu bye wali okuuma ne bye wali okozesa byalagawa. Tewasobola kunganyaako na kimu. Waliwo omumwa obutonotono naye nga ebisinga byafa. Kakati wabaddewo ekibuuzo kye nakubuuzizza negamba nti omulimu ogwo gwe wakolanga gwali gwa bukuumi bwa Buganda ne Kabaka. Bwe mukulaba ebintu ebigenda maaso mu Buganda kati ne Uganda okutwaliza awamu, singa wabaawo ekikolwako kati ku ssaawa eno, waliwo kye tuyinza okutaakiriza? Kuba Bannayuganda battibwa kankuloopere, naye nkakasa naawe gy'obadde obadde obiraba. Museveni ne Mayiga batta abaana emisana ttuku. Buli avaayo okubaako kyabuuza kyawakanya oba kikwata ku Buganda oba kikwata ku Uganda yonna okutwaliza awamu. Tubadde mu kulonda okuwedde, abaana batokomose. Okulonda kuwedde, abaana era babakima mayumba babatwala. Olowooza ebintu bino byonna byekuusa ku nsonga zo nga ggwe alina okukuuma oba okussaawo amaanyi mu bwakabaka bwa Buganda? Kuba kati nze nkiraba okuva lwe baakuggyawo twasigaza baatutimba bbula kati Obuganda tebuliiwo. Kubanga bw'oba tolina maanyi ate olamula otya? Kati Mutebi alamuza ki? Sijja kugamba nti byonna biva ku nze.
naye obuyinza okulondamu n'ogamba singa twakola kino kino tekyandibaddewo naye nga ebintu bikolebwa kyetulina okukola kwegayirira misambwa baazi gyentwala jjukira muli gitutawuluze abayumbagande bannaabwe balekere awo bintu bijja kuddamu bitereere omulangira amaanyi go gonna okyagalina wangi amaanyi go gonna okyagalina wasobola okugataasa sijja kugamba nti sigalina nyinza okuba nga lina ne wabeerawo ekintu nga wakizingako nogamba ebiri teyeyandiddamu obuganda okwetuulako bwe buti nga bwe bwetuddeko naddala mu kaseera akaakazigizigi bwe kati olowooza tewaliwo kyatukolebwa ani ka twalina abakulu b'ebika abataka twalina abakulu b'ebika abataka abataka abo nga bayamba nnyo nga balina ebiggwa waalingawo ebiggwa ensonga ezo ezimu nga gye ziwaabirwa ne kati nabo simanyi oba bakyakola emirimu gyabwe sikitegeerera ddala naye nga bandivuddeyo nabo ne balaba ekiri mu nsi kwegamba abantu bano bonna ab'emituba ab'obusolya bonna tewakyali we basisinkana kwogerako mbuga zaabwe zonna zasaanyizibwawo ng'eyiyo bwe yasaanyizibwawo okay abamu bazirina naye ng'ate tebazikozesa nga ekintu ekyo kiva ku ki olowooza nga n'abazzukulu tebakyabayita kugendayo kukuŋŋaana mu nkiiko kubanga enkiiko ezangamu masengere ddamu ekyo omulangira sikiwulidde bulungi mulangira ompulira bulungi kati nkuwulira si ya mbadde waliwo ako kobadde otubugambako akamasengere obadde ogamba ki ogambye otya enkiiko ezo zabeerangamu amasengere yes kati agatakyaliwo simanyi nti weegali sirowooza nti weegali okuva ku olwo katikkiro Charles Peter Mayiga emyaka ena takkubirangako kumanya wa wooli butya bwoli nakwebuuzaako ku nsonga yonna kaakati ekyo ekyokuba essimu kizibu olw'ensonga n'essimu yenzi sigimanyi bwe namba
Kati atenze mpabuli mtu ekitiibwa kye. Saagala kulinnyirira mu. Nze oli ne banninnyirira nze tekintisa naye ate nze sisobola kulinnyirira ekitiibwa kyange. Naye kakati neebuuza nti ne Kabaka Ronald Muwenda Mutebi munno ebintu byonna bye wakolanga bino n'akugamba kati genda okole kino n'omugaba kati tulina okukola kino n'ogenda n'akuweereza ssente n'okikola kati yafunayo omulala abimukolera oba naye yabivaako n'akwerabira n'atabuuza na muntu yenna wa gy'oli. Awo sijja kulimba kubanga gye sibeera simanyi pulogulaamu ze zaakola. Nze ndiwo okutunula kuŋŋamba genda okole kino. Waagwe mulimu gwanteesaawo nali mpakasa nga nna gye nkola ne banzijayo jangoweereze. Tosobola kupakasa. Ate nga ye yennyini Kabaka ow'omubiri yaakuggyayo Mutebi. Kati naabanga amaze emyaka ena tamanyi gy'oli. Kisoboka. Omuntu asobola n'okumala emyaka 10 nga tamanyi w'oli. Mukama Katonda wange. Simanyi Bannayuganda, simanyi Mayiga kye tugenda mukolera. Kiri eri mmwe kati Bannayuganda. Omukulu ono tulina ekisooka tulina okumunoonyeza protection kuba Mayiga yeesomye okutta buli muntu agenda okumulemesa ddiiru ye ey'emmengu. Tulina okumunoonyeza security, tulina okulaba ng'ali bulungi, then tulina okusitukiramu ffenna na buli ekyetaagisa awe kakeeka we baamusenda oba we baamugoba ku mboozi gye nfunye naye n'ebintu by'atasobola kwogera ku mpewo. Waliwo ebintu bingi era n'eyo geeti gy'abagamba baleeta tractor ezisoba mu nnya ng'enkumbi zimenyeka okumenyawo geeti eyo ne wabalema ne beegezaako okuzimbawo ne wagaana olw'ebyo ebiriwo ebya Buganda oba ebyobuwangwa era n'ekyateekesawo weema oba tenti y'abalokole eyo eriwo bagezaako okusiguukulula oba oli yabagamba nti muteekewo chaaki nze nja kusabira ebintu ebyo ebiriwo biveewo muzimbewo bigaanye era buli lwe bajja okusima enkumbi zimenyeka buli kimu kiwanguka balwala emitwe batabuka ne bagwa eddalu. Kakati tulina kulwana olubiri lw'omukulu ono luddewo awo. Kwegamba for starters kubanga Obuganda bulina essente ezirina okulabirira abantu bano. Gavumenti ye Mmengo efuna ssente eziva mu bintu bya Buganda omuli ebizimbe, ettaka n'ebintu ebirala. Radio, TV bwe baba nga bituufu bya Buganda ebirina okulabirira abantu bano. Naye n'ositula omuntu ng'ono we you can imagine Kabaka n'omusenda ekiro. Kati mwe mwebuuze nti abasajja bano we basendera Kabaka baali basobola okutaliza biiki ya Bobi Wine? Baali basobola okutalizamu abantu mwenna bwe basenda? Ffe tubadde tumanyi bulijjo abasenda ettaka balala. Kumbe Mayiga na Kiwalabi. Kubanga bwe baba tebaatya Kabaka. Nsaba musituke. Bannange bwe muwulira kino ne musigala nga mutudde. Ne Kabaka agenda kukisa omukono olw'empaka tusirike oba tutuule. Muno omusajja gwe njogera naye wano akwata engo nga nnamu n'agyasamya n'agibajjulamu ebitundu bibiri nga talina ffumu talina ki
akwate empologoma naji nga namuna ajikwata najisawali najijjako eddiba kabaka bwaba alieta ono katebe ffe twakula batunyumiza mu bigango nti atambulira ku mazzi yasobola yekka yalina amaanyi yekka agasala agamukasa wenyanja agasala ennyanja ng'agitambulirako kino kino sali kibagambye naye nakati akisobola You can imagine. Maye gachichiche wait. Tubade tugezako okufuna omutaka kabumba na ye ebintu tebimulemesezza. That's why tuwabage nti kati abagenyi tujja baba tetera nganga surprise because buli tuwogera abantu betugenda okuleta mu studios esimu zaabwe zitapingibwa oba zichankalanyizibwa direct okuva mu network companies. So kati tuba tulina okusala amagezi mangi okulaba nga tuleta abagenyi bano naye nsaba abakuba essimu nga bwe tulinda omutaka Kabumba mukube essimu mubeeko oboolyawo bye mubuuza oba bye muteesa oba bye muwabula ku kabaka w'emyoyo wa Buganda Juma Katebe. Sindika audio naye tosukka nkwegayiridde tosukka seconds asatu bw'onkolera seconds 25 ojja kubonyambye ennyo okay. So tukume discipline eyo tusobole okukola ki okubanga nkola ki nga ngezaako nga tugezaako okulaba engeri gye tuyinza okumalamu ensonga zino weereza audio yo etasukka seconds 3 oba okuba essimu. Hello. Nawe gyebale maama yenyabo olina kumpewo buli omu akuwulira saawa eno oli ku UNN live gwe tokimanyi nti n'omwana wa Katonda baamuwakanya ne bamukuba emigga emiyitirivu mazzi gwe njogera naye nsanyuse nnyo kuwulira bannange obiwulidde obuswavu bwe tuliko n'obuwemufu weewo Mayiga w'atuusizza Buganda musituke bwe munaatuula ekiddako mukimanyi kati kye baagala olaba bagamba ne tubagamba nti kabaka mulwadde ne bagaana nti si mulwadde byebyonno muve mutulo kale katulabe munaffe omulala halo sebo wange naawe weebale sebo naye jako TV oba ogikendeeza oba ove weeri yesebo bintu ebyo byatukuulidde bikulu nnyo naye kyembadde nsaba nze nkoomu mbadde njagala otufu
Okay. Kwetu sobola okuyisa obuyambi. Yes. Omumbeza osigama nti okukola omumbeza okubanga ekibi omanya ekizibu ekiwa ekyenka nti ye yennyini kwetulina okuyitako abanga transformer. Bwe kiri. Ekibi kyempewo nti ye yennyini bw'abanga ye ayinza okuba ffe nga tetulinaako. Nga buli gw'abeera awo nga si musajja. Nga abundabunda. Tulina mutima gya mwoyo kino nkwate tusonyiwe ono tukole tuti. Yes. So kyo kikola kiraba kyakira kyekikola. Ati so nze ndowooza entandikwa yandibadde kusooka kulaba nti tulabirira kyajjaffe asika tumanyi waali. Tenye yennyini atubuulire wabaawo ekifo ekisoboka okutandika obupya tutuuzeewo embuga ye. Kubanga bano abasajja obo ekyabamugisaawo balina ekyama kye baamanya kuba nabo batambula. Era ne bamanya nti ono bwetumudisorganizinga mission yaffe ejja kuba ekoze eki. Tujja kuba tuwikeninze obuganda kingdom yonna. Otegeera bulungi. Kye bakola bakimanyi bulungi naye mukama abasaasire kuba kibazalisa tebakimanyi. Kituufu era akiŋŋambye. Nga Yesu we yagamba nti mukama abasaasire nga mukikomesa naye bobennyini kye bazalisa tebakimanyi. Tebakimanyi. Amasanyalaze ge bakwatamu bebazanyira mu kati. Sebo nze leero nga alabye nako baganda zeewo. Kati nze mbadde nsaba otuwe essimu kwe tuyinza okutandika omuteera obuyambi. Jesus Christ. Nga bwe tunoonya ezigenda okumuzzaayo okumukolera embuga kuba bwe tuba tetukikoze naffe tetulina gye tulaga. Era akyogedde n'agamba nti byonna bye tukola tukootakoota mu gaalumonde. Era kye mbadde nga mbuuza munnange. Ffe bennyini be yazingako. Nkitegedde bulungi kati. Era kati kubukwata ekintu n'okizingira. Ate kati ono azakinoonya n'akiraba atya? Era abaamala biseera. Ye buze kikinoonya nga sikiraba. Naye gwe omanyi okuba nti tufunye omukisa ogw'amaanyi okubanga omusajja ono akyali mulamu. Nkugambye era kye mbadde nkugamba nti ekiseera kino nga tetunnatereeza biri tusooke tutereeze yenga ye abeere nti asobola okubeerawo. Kituufu. Bamanyi n'okugamba nze omwana namusonyiwa. Naye nga gwe kambakole kino. Kituufu. Abantu buli bayimuka. Ate yamaze okubeera ebizingako n'abizimba.
Nigeria ali kola ali alija na yegwe omanye nkumbiza trakita nyo kukutuka nga zimenya geti Jesus Christ. Na yeka kati wali olubiri we lwali n'ebintu we byali byasimbibwa. Yes, we wali erechi for siki zimbe mune chache eriwo kati ya matundu bali atembo te kyali muna basabiramu. Ati jukira mkama wa. Mm. Ekugamye ya abantu lwali. Mhm. Bali na mission ya. Mm. Au te bajja kukisa kutawo. Okay. Kwanza kutawo kwe. Mm. Mubulabe. Umaso. Mm. Bako choko musembula ya intention ya. Kwa na uba ba teke no kwa kwa ina. Ewa ita kwa baka ati ubuyo. Ate ochimanyi gwe. Nti omu. Katebo ono. Echisera cha kugambira mu. Buli kintu kyonna kyonna mayega cha koze. No kupange yoyo yo nevi echapa mungalu. We bikolere dua. Hmm. Just at the completion. Kati, obanne, bamanye kituufu, era ky'okola kati, kino tekikwewuunyisa. Kulota lwaki embuga zonna bazikuse. Anti, kuba luli zaali tezikwatwako. Anti oli abaaliwo baali bamanyi bali zaazo, naye bano baali kwe bamugende bye bayita ne babagamba nti ezo ensozi. Kankwerekereze muganda wangu. Sebo tugenda kukola enteekateeka egenda okubeera official wano. Ngenda kutuulamu n'abambejja n'abalangira bannaalinnya ne basava ne bannaava. Tugenda kuvaayo n'enteekateeka kuba nabo ngenda bakyaza tulabe a project eno bw'esobola okuvaayo mu bwangu. Na wawe tusaka senta ako tusoke. Tutase tutekewo kino kuba kino kiyinza okututaasa okutaasa ebirala byonna ebiriwo nkulese kale kakati banange omutaka kabumba naye atwegaseeko naye agenda kuba ku lukomo lwa simu ayagala okukkaatiriza ku bigambo kabaka byayogedde nga bwe tumulinda okuddamu kabaka bwe twogerako wano si wa mubiri wabula ow'omwoyo gwe twakyazizza wano abeerako oba atuulako ebintu bya Buganda byonna ebiwa Buganda amaanyi kakati naye katumuulire tusanyuse okuwulizaako omutaka nange nesiimye okubawulizaako musebo mukama akyakuuma abantu besimye okuwulizaako nate kubanga guno mulundi gwa kubiri si kyangu abantu abakulu nga mmwe okusitukira abakopi mutyo nange neeyanziza akadde ke munfisiriza ne mumpa yesebo okubaako ebigambo bibiri bisatu by'empisa oba byentegeeza eri abo abali ku mukutu guno otegeddeko bwe tubadde ne kabaka w'emyoyo wano mbadde sinnafuna bulungi mawulire mm. Naye na
agumu kuba matono tono okusinziira ku mukutu obedda jendi mu kunyonyoga nyo mukutu ndabe nga nditamu kimpadde omukisa nemba nti nsobodde okugategeererako awo oba ne ngasomolerako awo. Sebo, gwe aba ategeeza abantu kuba bayinza okugamba nti Katebe gwe tuleese si mutuufu. Mayege ennaku zino mu kukuulukuunya ebbaluwa yatabuse. Kati ayinza okukeera enkya n'afulumya ekiwandiiko nti oyo si Katebe, oyo baleese kulooni. Omubumbi omulala eyabumbibwa ng'oyo. Omuwulidde nga y'oyo n'okumulabako nga y'oyo Sebo era ne byayogera byebyo ebituufu. Era obweddanjira n'endabika mu kamera naye olw'ebyuma by'abazungu ne binnemesa okutereeramu obulungi. Ensonga lwaki mpaliziddwa okuva mu kamera ate mpite ku mukutu guno ogw'empewo. Olw'okuba nti ntaataaganyiziddwa nnyo ne nnemererwa okutuukira mu budde. Naye nga embeera eriwo nti omukulu avuddeyo yooyo. Era kirungi ennyo okufuna ebigambo by'abakulu ng'abo obutaboogerera. Omuntu n'aba nga yeewulirirako ku nsonga omuntu gy'aba ayogera oba gy'aba ayogedde. Nakakasa kubanga ebigambo byabangambye biba byawufu nnyo n'ebigambo byoli nyini nyini kakabwejubira asituse. Ebigambo omukulu nga bwabyogedde saagala nnyo kwongera kubiddamu. Kubanga omukulu bw'amala okwogera n'alambulula abizeemu oyinza okubiddamu ekifuula nnenge. Era bangi babikyamya. Kyova olaba Omuganda bwe yaleeterera olugero olugamba nti engoma ennene bw'emala okuvuga. Entono nga bazingako. Butereevu. N'olwekyo ebigambo omukulu byayogedde byonna siina kye nnyinza kukyusaamu wadde okwozaamu oba okwongeramu. Wabula kye nsaba nti buli muntu yenna awuliriza era ali ku mukutu ku budde buno akubemu ekifaananyi embeera y'omulangira oba Kabaka Katebe gy'alimu akuba akafaananyi ng'etuuse waabwe waka mu luggya oba mu nju. Nze nfunye n'enkyukwe. Ayinza jukola ati era ayinza jukolera ki? Kuba kati kino ekiriwo leero kibeewuwo enkya ne kibeewa muliraanwa. Kati leero kiri wa Katebe. Abaffe bwe kinaayingira mu nnyumba zaffe tunaakola tutya? Era tutaasizza tutya oba okukigema tukigemye tutya? Uliriza bwe kyatuuka e Kasese twagamba nti kiri wala eyo. Kaakati kisembedde ewaffe. Kitegeeza n'ewalala wonna kijja kutuuka. Kaakati tukigemye tutya? Kuba Omuganda akugamba nti okugema kusinga okuwonya. Kusinga okuwonya. Kukira okuwonya. Naye tugemye tutya ebbanga tirinaba kwongera kusajjuka kuba kati tukyakiraba ne tulaba nti kituuza. Naye tukikoze tutya okukikwata kisajja kikulu okulaba nti embeera teyongera kusajjuka. Kubanga olwaleero ekikugambiddwa oba ekyogeddwa omukulu ayinza okuba ateera abiyise kungulu. Era yangambye munnange ebimu sijja kubyogera. Nga tasoggodde kujjayo kino nakiri nakiri. Era enkola y'abajjajjaffe edda bwe yali nti mwabangamu eby'omu kisenge ne mbaamu ebya kaffekye ne wabaawo eby'omu ddiiro ate ne wabaawo n'eby'omu luggya.
olwaleero omukulu bw'abanga ayogedde nsuubira okuba nti waliwo ebisigadde eby'omu kisenge byatayinza kuteeka mu ddiiro oba kuteeka mu lujja kubyanika. Naye ffe ababiwuliriza oba abafunye omukisa ne babiwulirizaako bibawa kifaananyi wetuli gye tuva wetuli kati ne gye tweyongera mu maaso. Twongera kweyita Baganda ddala Abaganda abagundiivu, twongera kweyita Abaganda abaffe bennyininyini bannannyini nsi Buganda, twongera kuzimba Buganda gitwala mu maaso, tuzimba Buganda nga tugikuba kikulu kubanga tugimetta bitoomi. Kubanga embeera gye tutambuliramu olwaleero buli avaayo n'abaako kyakugamba kitegeeza gwaliwo olina kukola teekako ttaffaali ozimbe awo awabadde wamuyise ng'ekizinge ekisenge tekinnaba kutuuka ku ttaka. Kuba okunywa omukisa numanya nti ekisenge kino kyabulukuseemu kiba kyabulukuseemu kyekyakyabulukusaamu kyandi tulakita wezaali zinyiga oluguudo luno olw'okuba nti oluguudo lwa ekitulakita ekinyiga kyali ky'amaani kyaliza ekisenge okukiyuzaamu wakati oba bwe bayasa ejjinja ly'egindi gyaleetera ennyumba okwatikamu wakati oba ekkulu bwe lyakuba lyakuba ennyumba we yaagwa wali mu lujja ne lireetera ennyumba okwatikamu kati gwe otegedde nti ennyumba eyakiseemu nga tennaba kutuuka ku ttaka olina kukola ki? Suubira zandibadde embeera okutaasa embeera nga tennaba kubeera mbi na nnyumba kutuuka kubuutikira bagikola ki bagisulamu. Tukitwale nti Buganda ennyumba yaffe tetuyine ennyumba gye tuyine egenda kutubuukira akasoli akanaatera okutuuka ku ttaka kali kutengetenge tugeera mu nnono nti kali mu ttengetenge y'ennono ennono esaanawo egwekerere gwawo. Naye okutaasa bajjajjaffe kye baalwanirira bajjajjaffe baayiwa omusaayi bajjajjaffe beewaayo ebyabwe byagenda ne balwana nga balwanirira Obuganda agaali amasaza asatu ne gafuuka amasaza kkumi na munaana naye baayiwa musaayi ne basobola nga bayambibwako amaanyi ag'abajjajjaffe aba aga Buganda agaaliwo era agaliwo ne gabasobozesa okugenda gye baagenda ne balwana ne basobola okuwangula entabaalo zonna ze baatabaalanga. Ekyo kye baasooka okukulembeza gwalinga mukopa kituufu n'okwagalana n'okwagala ensi yaabwe Buganda olwalo tetukyayina mutima ogwo gwatuggwamu. N'omuntu yenna omugwowulira ddala ayogera Luganda era nga kituufu ddala Muganda ate yasooka okubeera omulabe nambeemu ensi ye Buganda n'atuuka okubeera nga kigezo oba kikemu oba mbega eri kimbugwe mulangira mulangira yayogedde ki n'ayangwa mangu okujja ekigambo kya kimbugwe kye yayogeddeyo n'akizza mangu ewaakamuba aye no wategedde kimbugwe kino kyateekateeka gukyalya nitukugwamwesa nze gw'okigambye ne ntandika okuwewula gwakindeetedde naye ng'akindeetedde okukijja ewa kimbugwe ye matovu awo akireese ewange ntandika okutunuulira matovu nga ntandika okuba nti akozesebwa naye nga ye yennyini nnyini tasobodde kweteeka mu kifaananyi kiraga nti akozesebwa kubanga talina mutima gulumirirwa gwanga ye Buganda naye atunuulidde akapapula obupapula kano ak'emitwalo ebiri emitwalo esatu emitwalo kkumi n'alaba nga ke kagenda okumumalamu era nga kamumalamu kamuyise gwanga lye Buganda n'ensi ye oba kamutunza. Olwaleero y'embeera mukama wange gy'ayitamu gy'annyonnyodde kubanga toyinza kukeera enkya nga ggwe matovu
Wechi nene. Gwe rubega. Gwe kafero. N'obungula gureda n'ogireeta. N'ogiyingiza mu nyumba mu ndobo mu lubiri. Nga dda olubiri lw'oyingizaamu gureda omanyi nti ddala wajjajjaawo. N'osimba enkumbi n'okola kyonna ky'okoze n'otambula n'oddayo gw'olowooza. Ky'oba okoze oba okikoze kufunamu mirembe era akasente k'oba ogenda okulya oba ogenda kalyamuka kuko emirembe oba oba oleetera kikemu nakikolimu eri ekikaakyo eri abaana bo n'abazukulu n'abajjwa. Kuba tubikola tetumala kwebuuza. N'okeerenja ne bavuga nti n'abantu bauno tebabuuka unoga ndi atani aŋŋamba ebyo byonna n'omuntu waleeta erimwe temuwanuzibwa omugeera ekya temuwanuuza wanuuza nzi temumbuulira temumpanuulizaako ebyo. N'okikola. Ngenda kuwayo ekyokulabirako kuba ngenda bawo ekyokulabira kimu. Ewange ku butaka nina akabira. Otyo? Kaakabumba. Kalinaanye tulina omulokola alinaanye akabira. Simukadde nnyo. Ekinene nnyo ndowooza emyaka ng'esatu gye yaakamalawo. Naye bwe yali yaakazitandika okuzimba kabira awo. Yagamba abagoberezi be nti mwategedde nti mu kabira awo kati batugenda okuzimba kalina. Ne batandika okusaba nga basaba bagobemu emisambwa oba obuyinza obutuddemu oba obwakabaka buveewo bubazimbe mu kalina. Olunaku lwali lwa mukaaga gye ssaali n'abantu abakumi ekifo ekyo gye tutaali ne bage omulokole yennyini pasita n'agenda mu kabira. N'atema mwakati. Otyo? Ku lwomukaaga. N'ajja nako ku Sande ne gukya ku makya ku Sande n'ajja nako mu kyaki oba yakasuza mu kyaki simanyi. Naye ku Sande baba bali mu saaviisi ng'abagamba abagubizi babange mwategedde gye. Amaanyi ga kabira ako gaagano. Kati nakaggyeyo kakati gyatusaba emisambu egiri muno gigende. Tusobole okuzimba kyaki tusobozese bagonde ekifo tukigule nekyaki tukiteekaawo. So mukama wange ne batandika okusaba. Naye yamenya akati ku lw'omukaaga okulaga nti amaanyi mu nsi tukyagalina ne mu Buganda. Ku lunaku olw'okubiri baamutwala tamanyi kiri ku nsi. Yamala mu kkoma wiiki emu n'ennaku nnya. Olwawo okudde engulu gyetandika bagamba kimu nti nfa naye siteri kirala kinzita kabibira ke kanzita. Naye nga ne baagamba be zimu ku ndiga z'oba ku bagoberezi be abaaliwo mu budde obwo nga bazze okumulaba bategedde nti azze ki? Engulu. Ne batandika okusaba nga bamusabira atere naye nga bwe beegayirira n'obuyinza obuli mu kabira omusaasire bumusonyiwe. Mbalaga bye tuyina amaanyi ge tulina. Mbalaga amaanyi ge tulina. Ekyamazima Katonda yamusaasira ne bamuddiramu naye nga bamulazeeko nti woozanyira tewakola ki? Tewozanyiro. Yava ku kitanda oba mu ddwaliro yamala wiiki bbiri n'ekitundu n'akomawo. Okuva lwe yadda taddangamu kwogera kigambo kyonna nti agoba kabira oba agoba obuyinza obutudde mu kabira. Weebuuze nze mbimanya atya ng'omutaka nannyini mutala era nannyini kifo ekyo. Mba ndi ku mbuga ntuuse nkola ebyange ngera omuntu ali mu mbuga nga zireeta oli liki mutaka yamunaye ennaku zino obuze wabula tokyalabika biki kunza ndabise ng'alunteekerako ate alumpa yennyini nga be bamu abasabirayo. Aŋŋamba akabira kammwe kaabadde ka sepasita waffe konze ate nga kamutta katya. Ganti pasita yajja n'atema akabira awamuti simanya mbu agoba misambwa n'aleeta mu kyaki tusabe naye twagenda okumaliriza pasita akabira kabadde kamutwala maze wiiki bbiri ku kitanda
Nebo yaze ngatayi mutaina kategera bo yazengu yagambe kabira ke kanzita. Mugamba nti ekirungi kimu tedde yamukolera ddagala kuba ffenna tubeere tumanyira kumanya nti yajja n'okujja mu kabira n'ajjamu ekiki ekintu. Omukisa omulungi ate anaatuyita balogo, tajja kutuyita balogo. Ekyamazima paasi teyali tambuuza buli lwansisinkana mukama wange Ssebambuuza. Eyeba defeat, eyeba mu mupiira eba ssatu bwere. Ngenda kuwa ekyokulabirako kimu nga kye kisembayo. Nina omulala oyo pasita yali tannajja, waliwo omulala yazimba maaso g'embuga. Era nga naye mulokole. Yajjanga ng'asabiranga wakakande kubiri. Ng'akimayo amazzi gano amazzi ge bajjayo mu budomola n'ebidomola. Ag'omukisa ge babagamba. Nabayitangakawo nga basimbye paka eri Kaleerwe. Naye weerabidde nti olwo lwali luzzi. Lwali luzzi lwani Nakayima? Olwo luzzi luliko obuyinza bw'omusambwa Mulago. Wuliriza kigambo Mulago kitegeeza nti we baalagira obuyinza ye Mulago. Kitegeera? Naye bannange. Oluzzi omuntu lwe yasangawo n'azimba kyaki kati atunda mazzi olwali lusenebwako abantu amazzi ag'obwereere. Essebo naye nga luliko obuyinza bwa Mulago, oluzzi lwa Mulago. Butereevu. Ng'omusambwa gunnanyini mutalo. Okitegeera ssebo? N'oli yakira nkya ng'azimbako kyaki. Bannaffe ba bagamba nti baalokoka era bagenda era eriki ery'obuyinza n'amazzi ge galimu omukisa. Yajjayo amazzi. Ye ne mukyala we ne bwe batandika okumansa amazzi ku kabira bagoba emisambwa egiri ku kabira oba egiri ku mutala oba obuyinza obutuddewo. Naye ebigambo bye nkugamba nga sikulimba nga ge mazima amatuufu n'abawuliriza, eyali omukyala eyali nga mansa amazzi n'omwami omukyala yasooka kugwa ddalu. Omwami n'akwata omukyala n'amuggyawo n'amutwala ne bamujjanjaba. Ekyamazima amatuufu omukyala teyakomawo ku mutala kafule. Wenjogerera ze mbuyaga ezikunta. Omwami eyasigala mu maka nga Ssemwandu amaliriza nnyumba yokka yeesigaddewo. Naye wonna ekibanja kyonna nga bwe kyali kitambula yakisalaasala poloti wonna n'atundawo n'amaka yali agatunda baana be baagamusooza. Wenjogerera olwaleero ne ku mutala takyasulako yavaako. Baana be be basula mu nnyumba. Ebyo ndeese byakulabirako n'ebirala mbirina bingi omutala ogwo ogwa Kabumba. Okiwulira? Mbireese kubalaga nti teri kitasoboka kukolebwa singa tuba tuwewaddeyo ne tugamba nti ekimala kikola ki? Kimala. Katutaase embeera eno nga ne bakama baffe we batukulembedde kubanga ekizibu ekiri mu bakama baffe bajjajjaffe bye baakozesanga ne babawa amaanyi bo bwe balabanga temuyina kyemufuddeyo kkola bo nga basirika badde ebbali bakugamba tebanoonya kyakulya, tebanoonya bulamu, tebanoonya kyakwambala, tebanoonya wadde aw'okusula. Naye ate ffe tuyaayaana. Kituufu. Nga tubasaba obulamu babutuwe. Kubeera basobola okutuwa ne batukuuma. Tubasaba batulwanirire nga batutaasa entalo zonna n'ebikemo. Ebyo byonna ebigezaako okutukemebwa oba n'emitego egigezaako okututeekwa basobole okutusomosa. Be tusaba buli batulaba nga ffe tetufuddeeyo bo nga badde ebbali kyandi ffe tetunoonya kyakulya bagira batagala. Oba kiraba? Naye buli bagamba nti kati bannaaye nti kale muteeke ewa Mmengo, muteeke ewa ensuwa tuzze obuyinza bwa Mmengo weyanyweranga olwendo lw'amazzi n'abaana be obuyinza obuddemu busituke mengadde mwalwanirire buli nsonga yonna eyatuulanga ku mutala Mmengo ekkuke. Subyali nzo okubebeddagala.
Chitufu. Ngato ina na walala wota nisa kutawa galida wotore ina walala wota nisa kujira. Ndia aa, bujima anga chisunguluzo. Kumanga kakati, wati nchile seju. Ndi, mukama wanga avu kugira. Kate, ali kumengo. Kumengo kwa atunde. Buli insonga yonye ya kule wanga kumengo. Yavuna anyizi wanga kuye. Chitufu. Atenge mtu mingi, elie kusifu. Mwaka mwaka mwa Buganda, ebisiriki dawo. Chitufu. Na ye hivyo na, teri afayo, teri abiyogerako, teri abirondo ola. Na hivyo misigara viva anja, ade chizibu chetu ina, ekintu ekitalabika chizibu. Chungu lilo chiva anja, chivale tira chizibu. Mutagare, musatire. Musoburo kujuga chane, pozi tuino, kora chino. Mchikole olokutasa ekirala. Musobola okubanga mu lujja lubaali abalumadda. Naakola ekisoboka abalage nti abaluma ne mugaana. Naali oba baganye. Kati muloka katukubeye emmotoka ezigwe emmotoka bitu zikube ebigo. Owenjini we tunamukuba ku accident n'amenyeka amaguru bajja kututegeera. We tunaagenda ejindi n'emmotoka ne yafuula ne tumulekanga mulemu osanga naye ajja kutegeera. Obachikole bayanga abalagenya nti kati era baganye okutegeera nti akatusuuleyo omuntu eddalu. Nga basula yu mwana dalunga bamo siwa mibuwa. Uja munga ni hivaye, ritu wafani chizi uwe chiti. Atenu kwenye tukatuna natu sasa na intuja. Yemuro kabili za asana, ate katina ono una agude dalu. Ato uwe kundi, abada ya kwa leje ni na yu uliwa mwati seba amu kwa mipezao. Umutuwe nga gugulu muta. Chito yegeza. Uwone yuguda nduko balagati. Tu ino kusuku kabangi. Chino chile rika chile sechi. Chile nyekanda kuchile sozi. Tu ino chusadida machi. Amagezi. Nolweche mbeye yunga te, obe tuse oba tenina tuuka u. Tusu ubira nti tuandi bade tuse tukihiramu. Netumanya nti chicheche ino kukorua. Nti aa, kunonya, katewe, uwa wakama bafuwe wa mulaga. Wetu yinzo kuzurubiru wa katewe. Awali obuyinza, obukumpa Buganda. Na amanyi gundo kusobola okuddamu okusimu okudda. Tusuguru kudamu kudizibu amani kafaguru wewele ya gaba jejafi. Kumapubo bako zisanga chigambo, umutine kukutama yena anoga kenda gari ya gara. Uwa ufuna angichizibu mbogena kumutu wansengu, uteka yutulie mwanyi ingo saba, chuhu ya gara, mbuchifuna. Uroyo tebicha aliwo, wabula tuka abanti amani gagenda, nyinga amani wegariga tutunuli degari mbanga, gara batuwa yana, tulimedo kule chikwani, tukora, wabula tukulembeze dini na uivu, uigirisi. Nurecho, ndowoza nti, kekade, tuwe nunuli, nga tuwa mfuba. Kubanga tuli wakati mnyanga, tituina yamba, tukulidua mwasirizi, tukubumwa, tukube nduru, tukulidua tukwata kumkono. Na ye, tuina kweru wanako tuweje mwunya. Wetuweja mwunya, wetuda wakungulwano kweja mwunyo ino gamati, ino kufune dara. Dara nari kula njanti ani noku hii ya mageza ani ya yeyo wakuluwa kwenyezo kubirendu na ukuli dozili angasi ule dara zuhuru kulinya mbeyo kwa mbasa sowende kufuna dara mkoze njyo kwetu wanakuntu kwa wakuluwa wa manye ntibana yendi mchinyan nino kufayo subira yembea jifrimu kati ebintu bingi bigenze visana wu embizo wu akawaka ezi singo wunji kumpita ziri wu ama siro agona go sima nina kumaya kwenye za chogera ebife ebiendunu ebiyongu nyeza ebiyongu jeja fe ebiyakuli wanga mwemi mkore jen songe jenunu yuna bigenda visanyizi wawo mpola chitufu ndoza nti tulemeo kutandika kunenya gundi nti embazi ya bula anga olaba wa chitufu na enta atena wajibuze embazi ya bula na nawe wali uori. Tuingiremu tulabenga tutakiriza ekikyaliwo. Osanga unawo businzi wafa kuwa tosobola kuluwana. Kuwa tosobola kubako chukola. Nga tuina uo sinzira. Tuina uo kunu onyo businziro. Tumanyitika nge tuina uo. Tusoke tutase tufuno businziro. Kutuna sinziro kuluwana. Tusobola kutase visigate. Kuwa kongero kusawu. Ebiviva debigenda. Webali nyo, webali dedala omutaka. Na ye, nga tugenda masimu sebo.
waliwo obubaka bonna bw'otwetikidde okuva ewa Kasujjulubinga? Omutaka Kasujjulubinga tasobodde kubeera naffe oba kubeera ku pulogulaamu eno olwaleero. Yes. Omutaka Kasujju ali mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo era omu bwe tugezaako okwogerako kati. Yeah. Ali mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo obutamusobozesa kukwata ssimu, obutamusobozesa kwogera ku mpewo, obutamusobozesa kumuliraanya kiyitibwa kintu kyonna nga kya mpewo. Era nange nasanyukidde nnyo akakisa eggulo ssebo okumumpa ne njogerako naye. Weebale nnyo, weebale edda kusiima. Kabadde kakisa kaamaani. Nayagadde ekikolo osobole okukakasa ddala nti mu butuufu omutaka kyayogera kyekyo, kuba nakugamba nti Kasujju wajja ekigere wenkiza tuli balongo. Kituufu. Naye nkusuubiza nti Kasujju nja kumunoonya ng'obudde Katonda abuggyeeko eddiba mufune. Era ne nkusuubiza nti bwenaaba mufunye nja kumukuwa. Kituufu. Amawulire agabaddewo era mu kwongera okuwuliziganya naye eyo y'ensonga eyazze ng'ezze lwaleero oba ezze ne oba yazze ggulo kuba tuyingidde mu lunaku olw'oluddala neeba nti yafunye obuvunaanyizibwa obw'enjawulo obubadde nga buli agenti nnyo obumukakatako okusooka okumaliza, naye nga ze zimu ku nsonga ze tukola ki ezoogerwa ez'okulaba nti wabaawe ntambula okusobola okwekola n'okuzza obuyinza bwabajjafe. Kwajjukira Kasujju buli kimu kimuvunaanyizibwako. Kati bwe kiba nga kimuvunaanyizibwako nga waliwo ekizza ekiri agenti, ani Kasujju situka ogende ekiyiyo tulwakino na kino tayinza kutuula. Kituufu. Oba azeewola atisiti azeewola kubeera olwaleero yange nti mutaka ngenda nene gye ngenda simanyi wentandikira ne mugamba ndi munnaaye nange gye ndi simanyi naye tezibula mukwate katutetenkanye. N'olwekyo Kasujju kwe buvunaanyizibwa olwali bw'abaddemu tannabumaliriza, naye nsuubira okumuwulizaako nga ttunda abuggyeeko ensonyi ampita mu bamuli okumpi okumanya wa watuuse nakyo ekigenda mu maaso ndabe oba tukyasobola mu maaso awo okufuna akadde akayinza okuwongera omukukwasaganyako. Yes. Okulaba nga mubaako ebirala bimwongera okuttaanya. Amiina. Tujja kweyanza nnyo naye naffe tetutudde, tugenda kwekemba kuba munnange ate tunadda mu nampulira zibi kuba eyajja n'amugamba nti bale embogo yamutta, yamuddamu nti awoyo bwato bwazimegga, kumbe nga tategedde nti bamubikira. Naffe tugenda kusitukiramu omutaka tulabe nga ekyetaagisa kikolebwa. Bannange abali ku UNN Buganda, obwakabaka bwa Buganda ensawo gye bulina nnene era erimu ssente mpitirivu. Obwakabaka bwa Buganda bwe bwakabaka obusinga obugagga, naye ssente ezo ng'era bwe mulaba eza Uganda zonna bwe ziriisa famire emu eya mwami Museveni, kati n'eza Buganda zonna ziriisa famire emu ya Mayiga. Famire ziringa bbiri, Mayiga ne Kyewalabye Male. Abataka bannange abamu n'empale bazikuba biraka. Sibalimba mbanoonyezza. Abamu ne mbatuukako nga baga nti kakati ffe ne bwe batuyitira wano n'engoye ez'okwambala tujje tulabikeko mu bantu tetuzirina, era ojja tuweerezaayo ze tutuguleyo ebizibawo bye tuneebikkirira tujjaawo. Kakati mbategeeza nti kyekiseera okusituka okulwana. Omusajja ono Museveni nga bwe yayavuwaza Bannayuganda ne Mayiga bwe yayavuwaza abataka b'obusolya, abakulu b'emituba, abantu bonna abaali badde bayamba Obuganda okubeera
nga bwe bulina okutambuzibwa bonna yabasalako tekyali afuna ssente wadde waafu bwe mba nnimba omutaka Kabumba anjulire bwe ziba nga zammibwa Kabaka Kateebe ziyinza okuweebwa omutaka Kabumba mpuliriza hmm. Abataka bakola ntalipooti ne bakola ekiwandiiko ne kitambula gye kyatambula nga basaba entambula eneebasobozesa okukola emirimu gye dda Buganda n'okutuusa olwaleero entambula yabula ne bagamba oba ssente teziriiwo ezitukulira emmotoka ezinaatukola emirimu gy'abazzukulu baffe mu bika kuba buli nsonga bajujuliza ffe fe kale katwekembe twenoonyeenoonyeemu obusente obutono Buganda mutwongerezeeko ssente nga ziva mu ggwanika ensonga eyo yakoma kugamba nti tujja gikolako n'okutuusa olwalo tennabakolebwako simanyi oba eneekolebwako tesimanyi era abataka batambuza bigere wulira so bannayuganda mulaajanira abataka baveeyo babeeko kye bakola naye nga nabo basajja batubi beerwanako ku nsonga ezitambula olumali ne bamaliriza nga balemereddwa so tunenye oluusi nga tulekamu si kuba nti nabo kye baagala naye beesanga bwesanzi nga kyebalowooza okukola n'okutuukiriza kyebalemeredde kale Kabaka Kateebe tumulina bannange akomyewo ku mpewo era nga ebibuuzo byammwe agenda kuba abiwulira bulungi nsobole okuba nga ate abaako ebimu byaddamu kakati wano omutaka we nkusabira ssebo tugendeko mu biteeso by'abantu oba bibuuzo bannange seconds 3 zokka zetuzannyako bw'oba osusizaamu gw'omanya katuwulire muganda waffe ono okola era nkito kulukimbu gw'enkwebu kwebaza omulimu gw'okola era nkito otukoledde njizeemu bingi era nkyayiga ngwebaza ebintu by'otukolera nga ffe abavubuka abakyakulira ddala mu birowoozo naddala okusinga ekigambo byange njagala bigamba aba bonna abali mu kommentinga nga bakommentira bye batategeera nti webatalisobola kusumulula birowoozo byabwe nabwoba obuwanvu obujja mubuwanvu bwe bateekebwamu tebajja tegeera musajja byayogerako bakabako bwe byali mu kwogera kubanga tebalina kye bamanyi zenange ndiwonka naye apazaali zenna ntambuddeko ntegedde nti negyendiginga ngaomufu ebyange mukama wange tugende mu maaso n'okuwuliriza abantu baffe abasobodde okutusindikira ab'amasimu sigenda bakwata mulinde naye bwevula asaataddewo na ssimu tebwemukuba tebumwogera temumala abali mu sipiidi mwena mbala musiesa naye kati kino kyekibuuzo kimbugwenze siri muganda naye abaganda kiki abaganda nga twabatya omuntu omugaati just katiikiro asanyizawo obuganda bwonna wuuyo Kabaka genda kufa mumulaba embeera gy'alimu wuno Kabaka owookubiri naye abagambya naye mukyabyawo omutudde kikemulinda munnange kibi nnyo abaganda bannange musituke kituufu nnyo era kakati eno yessaawa bannange mwenenyanga mwekka mulangira omulimu tugulaba yes, mulimu gw'okola gwa ttendo amina this is your name yes, sir. Kimbugwe life yes, sir. Welcome aboard genda maaso genda maaso waliwo ensonga lwaki tuli wano weewale nnyo munnange bwendyo bwenjogera okay weebale nnyo muganda wange weebalire ddala ate nno bingi bye tugenda obbaleetera era gye mpiseeyiseeyo mu bataka endagaano y'olwenda nayo tugifunye wano ku UNN ne constitution ya Buganda
ya sokera dala na waga Uganda ya vambuganda byonna tugenda biba somera uamu na abataka wano muulire era bannange buli ali ku ttaka lya Buganda fete tumanyigwe wasasula na yenga liri mu kifo ki watwala kifo ekyalina okuba ekyennono oba wazimbawo kanisa oba ekereziya naye kanisa ne ekereziya tuzimanyi because ettaka lino lyagabibwa ne bawa obusozi bwe bawa kereziya bulambikibwa mu ndagaano zino endagaano nno ziri ssatu bannange waliwo eyo 18 eya mwanga 1894 ey'olwenda nayo yali ya mwanga then yali yaani then waliwo neyo 1955 zonna tuzirina wano mu UNN zaatuuse dda mpya n'ebifaananyi byonna nga bazisayininga zonna tugenda kuzitegeera buli mbuzi eyina okudda ku nkondo yaayo ejjoogo lisusse mususize ejjoogo bantu mu weebale kuweereza ssebo weebale ne kuleeta kabaka naye ebyama by'abantu bw'oleeta abantu balina ebyama bwe bityo ate bw'obidisclosingira abalabu batoba exposinze ekyokubiri ne bw'atadda wali tasobola kwogera eri gye baali balina omuzimbi olubiri oba wakyaliyo sipeesi waakiri n'ayiyizaeyo n'addamu buto kubanga wano waakufa kale tujja kuddamu nno kubanga bagamba owebbanga bw'otamuwemukira teweebikka bano abantu gye tunaako mu belwanyisa nga twekwese bagenda kututta batumalewo tulina kusonga ubale kuweereza omulangira bannange ng'ennaku ennuma kale ebino ebintu nze kasitampulidde ekkanisa nti yeeriwo ne mmanya nti ye Museveni yennyini ne Mayiga bayagala kumalawo Buganda kubanga Museveni yamanya amaanyi agali mu Buganda n'asooka mu 1996 n'asooka ateeka ssente entyane nkadde mu kyaki z'abalokoleza ez'obufere ezo zimulabi ssente zisaanyawo Buganda zisika abaana b'e Buganda okutandika okugenda mu ago amasinzizo agatalina na mugaso oba na mulamwa okutuziba amaaso okutumalira ebiseera n'atujja ku by'obuwanga n'ennono ebyali eby'amazima bannange ennaku ennuma mwulidde kasita owulidde kyaki kimbugo webale kuweereza tusanyukidde ennyonyi omulangira gw'otuleetedde kaakati kweno lujimu ya Museveni tasobola kukeera nkya n'atuddizaawo awantu esaawa zino we tutunuulidde nkozi ngoba kisoboka n'abaka walala w'abeera ne tukimayo emisambwa gyaffe ne tumuwa buli kimu kye yeetaaga ne tusamye tugisindika nga ne giddeyo ne gifuukira bali abaliwo akayinja mu ngatto mpaka lwe bavaawo Oli mutuufu nnyo tugenda kuwugirako ebibuuzo tugenda bimubuuza katebe waali wano tuwulire kyaddamu mulangira tweyanziza nnyo tweyanzeege omukenyi waffe tusanyuse nnyo okukulaba kaakati nze mwami Kimbugwe mbadde njogera kwabo abagamba Kimbugwe abuuza ebibuuzo bingi kati munaamanya mutya nga mukompleyininga nti abuuza ebibuuzo bingi abuuza tutegeere tumanye naffe abalinamu akakunkuna tutegeere buli kimu nga bwe kitambula bannange mumuleke akole omulimu gwe mwabataagala kuwuliriza bibuuzo muveeko tweyanziza nnyo mulangira tweyanzeege webali kukyaza mugenyi waffe tusiima nnyo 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 nga bw'okiwulira mukama awe UNN omukisa amiina manye abantu abasinga kuno bapya ate babadde bakyalimu olu Facebook lungi kakati ate nze ndimu olu TV lungi kati tujja genda twadjustinga musembere nga bwensembera tumitinge in the middle bale kutuweereza oli mutuufu Obuganda buyina empewo kuba eyewaffe era ebusiro olusozi lw'ebumera baazodduse nti abachina baalugulwa ne buli tulakita ejjako efa obuchina obwajja okulusenda bwabuliramu mu lusozi omuchina yagula olusozi n'adduka
Nera waliyero ruzi vilinga katewi wafira mbusiru. Baru tunda nebuli ya jia, buli trakte jo kusenda waka katewi waga mbaka sika wako ubanda ula. Ya, mwamanyite mwamanyi bintu bino. Katifaba afuna omukisane tukulira kwa mbiya. Mwegwe mwaita angate omukiso omubi. Fewa feyo tuwaline chisenyi ngabachi itabisa anje. Mwetuatia, jetuwage nangu kutia wengu, no kutenswa. Kubanze bajaji ange bantu alangu kutenswa. Ichiro, sawa mwenda. Na ye, nga jaji atubriefing anga tuve waka. Na atugamba te wabayo, gira anti imbuzi. Nga bobera mchisenye echo, ichiro no gama anti imbuzi. Osobola okukisiiba muno okisulamu ng'otambula. Binonno nabyo tujja kujja wano tubibasomese mumanye amaanyi gammwe n'ennono zammwe. Abaganda baira we si Baganda bokka buli ggwanga lirina ebintu ebyo. Nze Mayembe e Kayunga. Naye nze nawulira akabaka Ssekabaka Kiggala kekavaako obuzibu bwonna bwonna bwa Buganda. Unless nga akabaako kakomyewo mu lubiri. Salimu Sale ne Museveni balina akabaako kaligaluga. Era nsuubira Kabaka wa Foyo Kateere ebintu bino bye njogera kabimanyi bulungi. Akabaka ka Ssekabaka Kiggala ke katusibye ffenna. Sigadde ndi Mayembe wa Kayunga. Ate nno oyo ye Ssekabaka Mulangira nze mwensibukira ddala ekiggale Kiggale Ddambwe. Ensonga eno oyina ky'ogimanyiiko eyakabaako Mulangira Katebe Katebe. Eddoboozi leero omuntu ankwatidde mu byuma. Sikuulira. Ya kusaba Omulangira ali mu byuma awo ssebo. Omulangira wa Lugembe Katebe tetumuwulira. Baako ky'okola eddoboozi lye rikomewo osobola okuvaako n'oddamu n'omuzza oba okugenda off saidi eno gye mbadde nkulaba eya kubanga wasayininze emirundi ebiri kati edenwa muvaayo otereze ekya studio. Please, thank you very much. Nga bwe tulinda Kabaka Katebe katulabe munafono mulala kyagamba. Mulangira Kimbugwe tweyanziza munnange weebale butatuula. Naye kati nze mmaze okulaba Mayiga si Muganda. Mayiga si Muganda kuba tosobola kutyoboola kitiibwa kya mwami oyo. Tosobola kutyoboola kitiibwa kya Kabaka ekisinga oli Muganda. Nze kati mmaze okulanza mu butuufu mbadde wannamazike mugambutamu essuubi si kyalina kati ye Kabaka tasobola kutuyamba Museveni ne tuloga muloge n'avaako Mayiga n'agweddayo. Katulabe naye nze kyemmanyi teri kitasoboka. Kimbugwe wanje abakulinyira balinyirira bawa Museveni amaanyi. Balabye byakulinyirira abawa Museveni amaanyi weebale kukira kubanga ekyo n'omwami jjo yabadde ku kwakyayiza jjo yani waikyebine yakyogedde yagambye omuntu yenna yenna agezaako okuvuma yakyogedde mu ngeri ya mpola naye nga amakulu gaakyo gabadde manene agezaako okuvuma yamanyi. Babalabudde omanyi mwendowooza abatemyako mba mwagala wambazi. Omanyi mwe mwerabira nti abalangira mwennyango.
abantu amanyo gajja baku nkumukamu gagwe wali nga muli ku Kimbugwe. Munalaba okuba n'amalimu kuba abamu mbalaba mukyali bato. Oli ku Kimbugwe ovuma? Really? Kale katulabe omulangira kati yogera mutuwulira oba nkuwulira. Ssebo, omulangira. Kati nkufuna omulangira. Wabadde wabuuza ku Kabaka Keddambwe, ka Ssekabaka Kiggale Ddambwe, Ssewannamwe. Okimanyiko? Nakiwulirako. Era nyinza okuba nkimanyiiko. Nga bwe nayogeddeko olwasoose. Najjibwa mu bintu ebyo kubanga eyo yonna nali ŋŋendayo mu mbizi zonna ng'asobola bulungi okumanya ebifaayo naye lwalinga oba lukwera kumalawo kakati era waliwo ensonga gye nnajulizza ensonga ya Masengere n'ogezaako ojimbuuza ate ne sikikunnyonnyola era gye twagala abantu bagitegeere bano abaana abali kuno bato bino ebintu tebabimanyi. Masengere si kiri ekizimbe ekiri wali Mmengo. Ekyo kye bamanyi kiri ekiri e Katwe. Kiri Mmengo. I mean kiri wali Mmengo okuli BBS Terrifying. Kye kigambo si kye kitegeeza. Kitegeeza. Si kye kitegeeza ekyo. Kitegeeza enkiiko enneekusi. Enkiiko ez'ekyama. Era bwe wabanga tulina kikukkirako nga tokkirizibwa mu ki? Nga totuula mu lukiiko. Naye kati abantu baali bagenda baatandika okubanga n'ekigambo tebakitegeera. Banaatera nakituuma ssomero. Era ekizimbe ekyo nga kimaze okuyitibwa Masengere nze natya n'okutya naye ngamba yi ekigambo kino ani yakikozesezza abataka bonna nga weebali ne baddira ekigambo ekyo ne bakituuma ekizimbe. Naye kiki ekigenda mu maaso Emmengo awo? Mukama Katonda mayiga bintu by'otuusizza ku Buganda bannange ogenda kubyejjusa. Katuwulire omutaka Kabumba ky'ayogera ku kigambo kya Masengere. Owaye mwali ludda wa nga batuuma ekizimbe ekyo Masengere? Okwogera ku nsonga y'abataka ogimanyi. Abataka mubanenya naye mubanenya kitono. Olukiiko olwatuulanga nga lukubirizibwa Ssaabataka olw'Amasengere olw'abataka lwatuulanga ku lusozi Bakka. Kituufu. Nga Ssaabataka yennyini yalukubiriza ku lusozi Bakka. Walusimbi. Kakati ne baddira ekigambo ekyo kati tunaatera okuwulira ebizimbe ebimu kati oba amasomero ga mayiga nga agatuumye n'akabugo akaba n'ebigambo bwe bityo. Era enkiiko ezo zaali zigezezzaako okutandika okuddamu okutuula n'okutambula nga ziddayo ebakka. Olw'enkyukakyuka eyakolebwa okuva ew'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka
saba takagwiri a sabia muyambeko kuiza kunchikezo zibadde kateke bade chinabando za kuddamu kubeerawo tekateka kuddamu chikoezo kutuula kati sebo mbadde nsaba n'obwewombeefu nga siragira ekintu ekiba kiteekebwa mu lukiiko lw'ebakka ekisooka kale siyinza okuba si kye kisooka naye n'ekyokukyusa ekizimbe erinnya Masengere tetirina kuyitibwa kintu kyonna kirala mu Buganda. Ngenda kubuuza ekibuuzo ekigambo Buganda ku ntikko kyo kye kiyina okwogerwa. Ekyo nakyo kyabuwemu obusukkidde ddala. Tuyina olugendo lukikyali luwanvu. Kakati ate kya Muganzirwazza kyo kyakkaanyizibwako kitya? Muganzirwazza simanyi bulungi kuba ebiseera ebyo nali sinaba kujja mu system. Era ekigambo Muganzirwazza okukireeta kyajja ku mulembe gwa JB Walusimbi. Gwa JB Walusimbi ye yazimba ekizimbe ekyo Muganzirwazza. I think Muganzirwazza it's fine. Nzijukidde. Ekyo tekizira. Kuba yali Muganzirwazza okukola gutya. Yali proverb oba linnya lya muntu. Tugenda kukinoonya wano nja kukiraba ndoza nja Muganzirwazza alina olubiri lwe wali ekazo. Ekazo ndujjukidde. Tekirina nnyo buzibu. Tekirina buzibu tulina kutereeza Masengere. Naye kigambo Masengere Amasengere kiyina ekyo obwekusifu bungi n'amakulu gaakyo. Yeetaaga ebintu okugenda nga byetegerezebwa n'okugenda nga tubitereeza mpolampola naye nga bw'obimanyi bw'obyogera si lw'obitereeza wabula kuba kumanya nti nnina okukola kino nnina okukola kino nnina okukola kino era nnina kuyitawa okutereeza kino weewaawo esso kale katulabe bannaffe bano abalala mukulu Kimbugwe gyebaleko ssebo ne jjajja mmutumidde yebale kujja tobulabako naye bizibu nnyo ate bitiisa naye nkubuulire ka bubeere bufuzi bwa Museveni tagenda funa mirembe ekyo tebakulya ebinusu Uganda tegenda tebeera nze amaanyi g'empewo nga manya kabate abantu kabakole ki Uganda tegenda kutereera kubanga nange mwenyini agamba tejja tereera Buganda weeba teteredde Uganda teyinza tereera ate n'ebyo byonna Mayiga byakola ayinza nofundikira nga naye tabifunyeemu tabyeyagaliddemu ozanyiranga ku kitala n'otazanyisa maanyi ga mpewo z'ekyo kyo era gwate kakati wuuyo bakuuma mukuume ate akyagenda okwesa omweso ku luguulu mulangira Nakibinge akuba omulanga bannange mumukwasizeeko by'ebintu ebyo byayagala okuzzaawo olubiri olwo naye akasente katono ate talina buyambi ate waliwo ebintu ebyetaagisa ebyamangu Mayiga ajja kwegoba yekka nga tebali mugobye na mugoba ye yeegobe olw'ebintu ebyo kuzzaawo ombiri. Okay. Naye munafu ono okulamusizaako weewale kutuweereza ssebo tusima empeerezaayo. Kakati nze munaye nina ekibuuzo. Omwami oyo tasobola kugenda neegayirira emisambwa n'agibuuza tetuyinza okukola okulaba nga tusigukuula Museveni okumuggya mu buyinza lwa nsonga Museveni akolagana ne Mayiga okusanyawo Obuganda. Kasa akwegayira misambwa egyo ne gisooka ne gitutemera Museveni oyo ne gimutugwira mu bulago mubuuzo oba alina kyonna kyonna tetusobola okukola
akasende tukasonde mangu mangu wa chikole tulabe misambo nga jitigira ko musebe. Okay, katulire nono ajja kubidda so, omulangira jewa lechajange simi dedala mulimu gwokola ndi eno nyomba n'abantu buli sawa tubatuyomba bavuma ne bakola batya tomanyi mayiga kyakola naye webala ensonga eyo naye nze nsobola okuyambako ku mbeera yonna gy'oyagala njagala tukwataganeko nga tetuli ku mpewo kubanga kati obimanyi byakwekweka nja kusobola okuyamba ssebo munnaasimanga ensonga yange ogiwuliriza Nyansenyo ne yanzege uyo nno muzukulu wange njja kukubira kwatagane mulangira sebo wange njja kusaba abawuliriza era bali ku mpewo babuuze ku bibuuzo byebalaba nga ddala bisobola okujja ku mpewo era ky'owulira mbuuse sebo manya sisobola kukimubuuza saagala bijje binaakaluubiriza mukulu ate bagambe nti ate alemereddwa okutta ebiwuuzo kimugankulamusiza ne mukabaka Juma mulamusizaako naye ng'ensonga eri bweti kyebayita emisambwa tegisenguka nga gibadde ku nnyini waagyo nga naye alina toyireti ekitegedde omuntu gwe giriko ng'alina tooyi gisigalawo okumala emyaka 46 kati abalokola abo bali awo bagezaako okubeera nga baagala girungamya naye bisi ekisoboka lwakuba odiyonto kale kabaka Juma tasobola kutegeeza nti alina amaanyi genze ndi kabaka mwebyo ebintu nabikugukamu ez'ensonga era nkubulya tosobola engeri gye bagezaako kutendeka emisambo egyo bagezaako gitendeka enkola ez'ekirokole ebyo byonna byona bikolebwa abantu nga bamaze okutegeera Buganda kiki kituufu kubanga mukyala we akulira amadiini ag'ekirokole mumitimbugwe gye baliko kakati nze mbadde neebuuza Mayiga yajja ati Mmengo okumufuula Katikkiro yabaffe Abaganda bo ng'Abaganda tebasobola kwerwanako ne bagoba oyo musajja kubanga bakabaka agenda kufa mu bintu ebitaliimu ebyo owulidde omusajja byayogedde kitegeeza nti Mayiga yajja ne agenda yajja ne missioni yakusanyawo Buganda nebalituweereza okay bannange mu studio olunaku olwaleero tulinamu omuntu atasobola kulwamu nga bwe tutera okukikola twagala tumuleke okugenda okuwummula kuba akooye jjukira nti babadde n'enkiiko ez'enjawulo olunaku olwaleero era njagala kubanga nkoma wano olunaku olwaleero tumusabe atusiibuzeeyo ku bigambo n'essuubi naye nga njagala kubuuza ekibuuzo kino Omulangira Katebe, waliwo ekifo mwe tuyinza okuteekerateekera singa wabaawo enkola yonna gye tusazeewo okukola ng'abantu ba Buganda abaagala Obuganda n'emikwano gyaffe abaagala obuwangwa bwaffe oyagala wali oba waliwo ewalala we tusobola okuteekateeka oba tulina kuddayo Mmengo tusabe ekitundu ekyo we tuyinza okukusa. Weebale nnyo ssebo. Nyakwebaza bonna abawulidde omulanga gwange. Ekifo kiri kyandibaddewo. Naye olw'okuba nti abantu baatabuka n'ettaka kyafuuka kyankaayana kati wano awalala oba tujjaawo kyawo nga waliwo ekifo ekifuniddwa ekigaziko
n'esobola okukolerawo ebintu ebinatuyamba. Kakati wayogeddeko ku lubiri oluli ekibanga, wo waliwo ekifo ekimala we tusobola okukola enteekateeka eyo ekibanga. Ekifo ekyo kyandibaddewo ne wakyali mukyalimu ekkuuli namweramwa nti namwera mulimu enkaayana, mulimu amakuuli amakuuli mm. ag'ab'ekika nga batunda nga bakaayana bukaayana, kati ekyo nakyo bwe kiri naye nakyo nga kizibu. Kakati tulina okufuna ekifo okusobola okutambuza. Kale banaye mubiwulidde mukulu omutaka yoli kwendi sebo ensonga eyo giwulidde. Tuba tuteekateeka, tulina kuteekateeka mu ngeri eyo okwongera ogiwabulako nti abamu bayinza okweraliikirira. Waliwo ayogedde n'agamba nti obuyinza mu kifo kiri weebuli era tebusobola kuvaawo. N'addamu n'agamba nti n'omuntu yennyini obuyinza kwe bubeera tebusenguka. Kituufu. Omuntu oyo nno musiimye kuba alabika nno n'akitegeera. Abaana bali kuno ggwe obamanyi? Era neeyanziza nnyo komenti ye gy'akoze. Era tujja mwetaaga bannange, ayogedde ku kintu ekyo nkubira nga nvudde wano twogeremu. Ensonga enkulu nti Katonda wa abeera omu naffe ne bakama baffe ekifo ne kifunika ekirala awagenda okkubwa embuga oba olubiri. Abamu basobola okusooka okukola bino nti basituka ne baddayo mu kifo kiri awali kati ekkanisa y'abalokole ne bateekawo. Naye bwe mbyogerera ku mpewo kikola amakulu ndabanga akutte ebyomu kisenga embizzi mu ddiiro oba mu lujja, oyinza n'okubalabula ate ku kituba tugenda okukola. Ekyo nkirese nkirese kirijja mu budde obutuufu nga tetuli ku mpewo kuno. Ekirala nga omukulu asiibula nze nja kuba nkyaliwo. Nja kubeerawo okujjako nga naye atugaye nti akyaliwo naye mulangira bwoba okoye gwe tukuleka then ne tweyongerayo mu maaso, naye bw'obanga okyalimu olungubanguba oyinza oga nti tweyongereyo katukusiibe tukuleke. Naye waliwo akaayanye wano badde ng'omukwano gukyali mungi n'obugambo bwammwe, naye nga bwagamba abalungi tewabawa nnyo kanikkirize tunaulungi. Kale naye nga tonnagenda waliwo wanayegayire ekyo sooka owulire ekintu kye kyagamba nga tonnagenda. Bannange weebale kuleeta Kabaka wa Buyo, weebalire ddala, weebale kuweereza bigambo bingi nnyo ate bigambo bya muwendo. Ekikulu ebintu ebyo birimu abantu abo babiri
obubaka fena na fetu funa mukubaka tubufuna nsamba tujogera no yuka nechi wala bi maliye nzese umanyi na mali yo chi wala bi male male ya singo kubera umuvyo kusingane maika kati nze no bwemba bidde ko kwanga nze nafuna kumanyi gembe wezo nga gogera nti uno musajja ya singo kutubunza bubunza oyo musajja nze simanyi na wena na manye bisibuni na ngana nina nafuna bubaka kale umusajja oyo muyimino bayino kwetolola naye nga tebajja kuwangula maanyi agamuti gatudde Uganda gatuddemu mu abali ebweru ekyo nno nakyo kizaamu amaanyi katuwulire nono omulangira ampeereza ka odiyo ke tuwulire kyagamba saba omulangira Kimbugwe tweyanzizza okutusomesa era n'omutaka oyo Kabumba yetumwebazizza ate era nenneebaza ne Kabaka. Ekibuzo kyange kiri ku omutaka Kibaale. Omutaka Kibaale y'ani era akola mulimu ki mu Buganda? Neyanziza se. Naye kati gwe omulangira bakutumye ebintu bino mulina okubiyiga nammwe mu baba ate kati buli we muwulira omulangira mumubuuze ebibuuzo bwebiti kuba kati bano kati bajjajjaffe balina kuwummula ffe ne tukwata naye ekibuuzo nkikasuke wa Kateebe oba wa Kabumba mukyesooke nno tuwulire. Namwe namugaanyi okibaka okay naye nze kyemmanyi mulangira Kibaale ye muntu oba ye muntu atuuza Kabaka ku Nnamulondo yatikkira Kabaka naawe Kibaale yakutikkira Kateebe si yakuteeka ateekako oli ow'abantu owomubiri naye misamba yateekako gwe wamma wa misamba yajja n'akuteekako naye nga waalingawo enjogera egamba wenavanze okubuuza ekibuuzo kya Kibaale y'ani Kibaale ye muntu yekka oba ye muntu owa bulijjo yekka akkirizibwa okufuga Kabaka oba okumuboggolera oba okumuwozesa era we wava n'enjogera egamba nti teri kinene kyetwala Kibaale afuga Kabaka so ngaffe bwe tulina Kasujjulubinga kati Kabaka naye alina Kibaale yeyekka asobola omunenya oba omusalira omusango oba omuwozesa singa wabaawo waasobezza ndowooza ensonga eyo mulangira Kateregga Jjuuko gitegedde bulungi ate bwe nva wano oyina okungulira ekita ky'omwenge nange kanviibe gwomanyi okunta ekibuuzo bwe kityo ng'omulangira naye omulangira yakibuuzizza nange neeyagala omanyi banekabaanaku abali kuno bw'otegeeranga bwe weezuulanga kino nno omutaka Kabumba kyalwanako twezuule because confidence ebiseera ebisinga omuntu yenna kasita akuggyako kalikyayo oba n'atagikutegeeza oba n'atakusomesa nnonoyo oba lulimirwo togenda kubeera na confidence aba akuggyeko okwekkiririzaamu mu bulamu bwo kubanga I mean bw'oba oyogera olulimi lwo ng'osobola n'okwogera mu bisoko oba okulumayanga bwe ndumanyi
abantu nebo bakuvuma bati ojja kujja wanongo seka oli musanyufu nanze so kubanga nemanyi netegeera oli ne bwantu maamanya oli ne bwakola atya maseka busesinga mbanula baba mujja genda mutegeera mpola mpola naye nammwe bwe munaabitegeera mujja kubeera nganze nga nammwe musobola okuddamu ebibuuzo ebyo ebikakali musobola okwogera n'abataka kati ndi wano njogera ne Kabaka ani yali akyazizzaako Kabaka ku mukutu gwe kakati nsaba omulangira osiibula abantu otugambye nti ewalungi tewaba wannyo ogenda ate okotetenkanya ekiwanga ogalangatanya ekiwanga ate n'embuga tebasiibula bye mbadde ekyo nkyerabidde bana UNN yenyuma awo ye asuddeyo bbaasi nange leero sigenda bbasiibula That was interesting. Oh, kali, katuulire bannaffe bano. Katuongereyo ko ku maloboozi matonotono n'ate n'omutaka Kabuma gy'asiibule. Jjajjaffe Juma Katebe tukulamusizza ssebo. Naye bukulu kimbuga nze bunaku neebuuza. Ekibbattaka kino kyavaawa. Naddala nga kiri centered mu Buganda ekibbattaka kino bonna bakikaaya ennyo ate nga Buganda erina obukiiko tebatula kiteesaako kumba omusajja ono mayiga ono wasaanya eyali ajja n'ekibbattaka mu Buganda tetwalina kibbattaka ku mirembe gy'abakatikiro bali tetwalina kibbattaka bannange tusitube tufunguire bane tugobe bana abasajja batumalawo kituufu kibbattaka kasita baatuggyako amaanyi kasita bajjawo Kabaka Katebe. Obuzibu bwe bwatandikira. Mulangira weebale kutuweereza ssebo. Ne mwami Kabaka mulaba mutumiddeko. Kaakati mulangira. Eggulo nawuliriza mulangira Kimbugwe omulwanagani. Naye yagambye nti okujjako ng'abo bakiwalabye male ne Mayiga simanyi n'ani omulala nga bakomezzaawo ebifo eby'ennono bye baatunda. Ne bajja ne tractor ewa eno ekitundu ekyerabidde gye bali mu kusenda kati ewa erusiiti nti Kabaka atagenda kuterera okujjako nga naye naye yennyininnyini akimanyi ky'alina okukola era n'agamba nti bonna buli muntu mbu agenda okwetaba musimanyi mbu tusonda ssente mbu naye ekibonerezo agenda kukigabanako kyekyo tujja Ssebo mulangira kulamusizza Kabaka waffe omulungi tukwebaza twebaza Mukama okukuuma ate naye tukwebaza okukuuma Obuganda n'obutatulyamu lukwe abasinga batulyamu olukwe ffe tuli baana bato bali tumanyi byafaayo era tusiima UNN okutuwa ebyafaayo bya Buganda kubanga bwe tumanyi byafaayo tusobola kumanya gy'olaga Ssebo mulangira nze njagala kusaba mbadde nsaba otuwenga eddakiika emu pulogulaamu nga zino ssebo eddakiika asatu ntono pulogulaamu nga zino eyanzizi kyetwagala okusaba ssebo pulogulaamu yaffe eya kayiira tubadde tusaba enkya ogireete kubanga olwaleero tulumiisinze tubadde tukusaba olunaku lw'enkya ogikomyewo pulogulaamu ya Food Trade Uganda kati ekibuuzo kyange mbuuza Kabaka wange Buganda nga abasajja batumalawo kubanga bajja ne mission y'okusanyawo Buganda ate nga kiviira ddala mu bantu abantu kolonayizinga tukoze tutya okay ekyo akiwulidde Kabumba ajja kukiddamu mulangira gyebale kutuleetera mwami oyo w'obuwangwa gwe siwuliranga nako bukyanzaalibwa naye baaba bannange Obuganda buli buwambe buli mmatiga baatuggyako amaanyi
Banayuganda mtekeyo mtima na Kimbugwe Omulangira Kimbugwe Omulwanyammuli abyogera n'eggulo n'abadde ku pulogulaamu ye ate ono gwaze n'ayogera ayongedde okukkaatiriza omwami oli kye yayogera ebintu bituufu bannange byaddala tuzuke tuyambe Obuganda. Omulwanyammuli akuba ggwanga mu ggye ayagala buyambi n'ono naye ayagala buyambi tubayambire wamu mukulu Kimbugwe abantu bano tuyambaganire wamu kuba bonna bali ku mulamwa gumu. Era ye kaweefube ono gwe muwulira tuliko wano. Ssebo Omulangira gye baliko bampita Sarah Kyambadde. Kaakati nze nteesa nti Beene bw'aba ng'ateredde twandyekuttekutte ffe abali eno mu diaspora ne tusonda ssente bw'aba nga Mayiga yasobola okutuyitamu n'atuggyamu ettaffaali ery'obulimba. Tusobola okuzzaawo olubiri lwa Katebe. Oli mutuufu nnyo era weebale. Ate nno eryo ettaffaali bannaage lyali lifuuse ettaffaali. Mugema taba kusitukiramu n'aliyimiriza. Mulangira olwaleero nsanyuse nnyo weebale kutuweereza. Ate ekyo ky'okoze nyongedde okuwa amayinja. Naye nze mbadde nsaba ekintu kimu. Jjajja waffe oyo mbadde nsaba tumuyambe ekintu kimu. Tuyambe otupiningira essimu ye, tumuweereze ku kyokulya, n'owokusula tetumanyi w'asula ate nga for security twa tetwagala oyogere ne gy'asula, naye tubambi tufune essimu ye tusobole okumuweereza ku kyokulya kubanga akugambye eri yavaayo nga talina kyakulya. Naye tulina omukisa munene nnyo bw'abeera ng'akyaliwo Mukama wa buyinza. Era tusaba nnyo, tusabe nnyo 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 ffenna tusitukiremu tutaase Obuganda. Naye nze kye nsaba era ddala essimu ye tuyambe tumuteereko ku kyokulya n'abaana. Osigadde ndi webale kuweereza Mukama wange era mutu tulabire. Kale naawe webale kuweerako. Ganange Kimbugwe gyebale. Togeza n'ogabira ennamba ya Katebe ku live nkwegayiridde bamunoonya. Mukulu Kimbugwe nkwebaza nnyo byonna by'okola bambi togeza n'ogaba ennamba y'omwami oyo ku live. Mukulu Saba Kimbugwe Mukulu Kimbugwe bw'oba oyagala okutaasa omwami oyo omwami Katebe togeza n'ogaba ennamba ye ku live nkwegayiridde. Okay. Kituufu bw'ogaba essimu era oba olaze olagiridde omuntu oli waasula. Because bajja kukozesa GPS temumanyi gye twamugye ate temumanyi waali kati. Naye nga ekyokukola tugenda kibagamba ku ngeri y'okuyamba omuntu ono. Kimbugwe gyebaleko ssebo, weebale byonna by'otukolera tusiima. Mwami Kimbugwe nnyo ekintu kye njagala okutunuza. Katikkiro w'abaddala Katikkiro omusajja Omuganda. Lwaki yakwata muwala we n'amufumbiza omusajja Omukiga? Banaye Mwami Kimbugwe waliwo ebintu bannayuganda bye tulina okutandika okwebuuza nga tetunnaba kudda mu birala byonna palapase. Nze jjajja wange yali musajja Muganda era muwala we yagamba genda fumbira omusajja Omunyarwanda yamuzaalukuka jjajja wange omusajja. Naye Katikkiro n'afumbiza muwala we omusajja Omukiga. I think omwana yafumbirwa oba yeefunira omusajja ndowooza ebyokulabira kati twabyesamba. Naye nabyo tujja byogerako ebyo. Naye ekyo tekyalibadde oba kibi nnyo naye okay. Sanyuse nnyo ku myaka gye nnyina 27. Nga bulijjo tubiwulira mu mawulire boogera boogezi ku jjajjaffe. Sijja kulanya olw'ensonga za security kankumaawo. Neesiimye. Mwami Kimbugwe weebale kyotukole basanyufu. Kakati ensonga yange eri nti ekitegeeza ekyo kye bayita okuwunika abaganda baatuwunika
chukula batiri anisa kuimu kakula nila kabakawe wakakula nila wajajja fe batu unika elansa wajajja fa tutangaze muku wetuva omukolo gutukutusizo kubanti gugwa musebe nyalina kwati wati atu vili na abantu be musebe bulungi kale sebo na wotio tulinamu omutaka munju agenda kutambula webale tuweleza bandange nkwatirako tebufuuka bumbowa nyini kakumubwa akakusaba ng'omukono saawo kakati mayiga twakwasa Kabaka omukuume n'obuganda tugenza okutunula Kabaka akulemye okuuma ne tusalawo nti Kabaka bw'aba akulemye omuveeko naye omulemedde omulimu gwakulema akulemye okuuma endabika gyalabika mu akulemye byonna ebyalina okukolebwa bikulemye laba balina okutaasa Kabaka gye bali kakati walemwa kakati bw'oli bwagamba nti akakomo kange leeta ate olemera kaaki lwaki olemerako Kabaka twesonyiwe simanyi mayiga tuveeko kituufu nnyo ate kojjeyo ebisoko ebyo nkwagadde singa buli ateesa wana aleetayo ekisoko eki naye ngenda kujjanga kati n'ebisoko buli lunaku nja babuulirangayo ekisoko kimu Mr. Kyembugwe gyebaleko bannange abalangira jajjaka ani Juma Katebe banaye tubeebazizza nnyo bannange tweyanzizza nnyo tutangaza mu bintu ebyo naye bannange Mayiga bajjajja singa bajja ne bamusuula eddalu bannange n'ava emmengo Mayiga tuviire emmengo bannaye tumukooye oyo omusajja bannaye omusajja atutidde Obuganda bonna bannange ebyo bye byange mwami Kyembugwe webale kuweereza ssebo nawe weebale gwe nkulamusizza era oyo omusajja Kiwalabye mugagga nnyo nga bw'okiwulira basajja mmwe tugenda kubuulira abantu amasomero gammwe gonna ge muzimbye ne akeddiz ze mulina mu Kampala basajja mmwe tetugenda kutereera Kabaka weeme oyo talina waasula myaka ena Mayiga ne Kyewalabye male ate nno n'empanga mpanga tukyakugjamu ate ggw'oli jjajjange sigenda kukuleka olina okwetereza bw'oba tolina kabondo k'abasajja abo vaayo mangu obeegaane oweeyo buli date waabwe gwe bakoze Buganda kuba kati bino bye tumanyiiko bitono abataka bakaaba ab'obusoli aba bannange Prince weebale byonna kati njagala okubuuza nti omutaka Katebe akwatagana ne Prince Kyembugwe gwe waleetako mu studio awo Prince Kyembugwe Kenna Kibinge bakwatagana kuba mpulira kalume ebigambo byayogera bikwataganamu n'ebya Prince Kyembugwe na Kibinge ya ensonga eyo tujja ngenda gibaleetera wakati nakyo kitandisa obbalumya emitwe naye ngenda gikolako wano ku UNN teri kirema ffenna tuli baana bannambi tuli bazzukulu bannambi bazzukulu ba Kintu Omulangira Kyembugwe sebo weebale nnyo by'otuweereza weebale nnyo abantu abo bonna b'oleeta mu studio tweyanzizza nnyo tweyanziige era bannange tuli beetegefu okubaako kye tugamba naye abantu tubatuukako tutya tufuna tutya bwe tuwuliziganya n'abantu abo nze ekyo kye njagala taata nkusaba akantu kange kano okanteereko bakawulire nsobole okumanya tuyambye tutya okwagala okwejja mu bunnya twagala nnyo naye tetumanyi bwe tubatuukako weebale nnyo Mulangira akuume Mukama nawe Mukama akuume enteekateeka zigenda kukolebwa
Mulangira nkulomba na musizza nga nane kabaka n'omutaka. Kati nzabuuza. Naye akolesa maanyi ganjawulo. Ne tugira omusajja ne tukitugumbula okumazeeko emirembe mu ggwanga lyaffe. Ako kakatikkiro ne tukabeera kayimirire ne tukakuba ekigo ne kagweri. Museveni ne yeeyambula. Banna. Hey, Katikkiro n'oyo baamukubako engwala. Owaani, soko kumewo wano omutaka. Waliwo omuntu eyannyumizaako nti Katikkiro oyo waliwo omumbowa eyamulijja emiguwa e Kabowa ku lubiri lw'abambo. Tekyali Kabowa. Kyaliwa. Nange nakiwulira buwulizi. Kyali ba munaanika. Baali ba munaanika. Naye yali Ssaabambowa. Naye ono yali tannafuuka Katikkiro. Yali tannafuuka Katikkiro. Naye mbu yava dda ng'avumirira ebyobuwangwa era ne ku olwo yalina akazindaalo. N'ayogera nti Abaganda tutijjisa nnyo Kabaka ne tuyitawo. Oluusi kye kitiisa abalala. Ekyo si ye yali ensonga, si kyekyo. Ensonga yali kye yamulijjisa engwala. Kye nnawulirako kuba ssaaliyo. Byali bikiseera bya kisiibo. Kati Ssaabasajja yali yeetooloddemu. Kati omukulu akulira ewe ng'akulira abamu mu kiseera ekyo kuba yatuva ku maaso. N'amugenda n'amusisinkana nga minisita. Oba yali minisita w'abavubuka kiseera ekyo. Naye enteekateeka z'abantu bange abaasiibya abasiraamu badde nsaba bateekerweteekerwe by'okusiibulwa kuba beena agenda okudda anaatera okutuuka anaatera okukomawo baagenda okudda mwalimu emikolo egitambula bamunandika eyo agenda okudda nga abamu bamaze okuyimba. Kati ye ayogera agamba Ssaabambowa oba yagamba nti ye kuba namubuuza nze kennyini ekyamukubisa minisita oba ebiseera yali minisita ekyamukubisa oluyi kyali kiki? Aŋŋamba yamugamba nti ono bamala omugamba nti Ssaabasajja akomawo mukyava mubuulira Ssaabasajja akomawo okumu kitegeeza ki? Yagamba ono amugamba nti tukole mangu Ssaabasajja kuba akomawa amuddamu nti Ssaabasajja ombuulira Ssaabasajja awa asaba ebyabambowa abasiraamu kati ng'abisaba minisita biseera ebyo yali minisita ng'amugamba Ssaabasajja akomawo. Ebyo byenkugamba Ssaabambowa yabiŋŋamba yennyini nga tannafa. Naye olowooza Mayiga si ye yatta Ssaabambowa oyo? Ebyo simanyi, sijja bigendamu. Simanyi naye nze nkuwadde kye nnafunako oba ekyaŋŋambibwako kuba n'amawulire yaganzigira amawulire gye gali bayawe agaabiwandiikako amawulire gye gali oba yali kukeddoyo ojja gatuweerezaako wano tugasomeremuuko sigalina aliwuwe simanyi oba bikyaliyo naye n'amusimibwa ati nze amawulire babaaga kuba baagawandiika mu gye gali bayawe ne bwogenda ndowooza mubambakolaza mu bikebera gye gali. Naye kati omuntu eyalengezanga Ssaabasajja even before
yaba yitaka ati okutuuka okufuuka Katikkiro. Eyo siina ansa yaabyo mukama wange. Embeera eyo weyava kyaliwo ekitoko naye bwekunyumya bwe yantegeeza nti waaliwo embeera eyakolebwa eyali tenyuma yamuleetera omukangavvula ng'omumbu omusirikale ng'alina okutuukiriza omulimu era obuvunaanyizibwawe obwamukwasibwa okukuuma Ssaabasajja. Kale katufuneyo abantu wano nga batano UN erimu ebala emirimu okuweereza eggwanga. Oyo balya n'enseeka ezimayega nga bwe yavuddeyo n'asambajja nti Kabaka talina butwa obulwadde butono, aveeyo yeegaane n'okuba nga yamenya embuga ya Kabaka w'emisambwa. Yes, aveeyo wano naye ajeegaane, kale nti teyagisenda na tractor. Wanakimbugwe weebale kutuweereza ssebo, omulimu gw'okola tugusiima. Tusimbira ddala omulimu gw'okola wabula obuzibu obulimu bwanakimbugwe ng'omutaka bw'ayogedde n'agamba, bw'oba okuba owuwo okubanga owumbawumba, bw'oba okutte ku bintu ebya nuupu obanga oyogerera kubakola mu nuupu, ate gw'ogenda n'okuba n'okubira ddala kutta, awo abantu bafuniramu obuzibuzibu naye ng'omulimu gw'okola tugusimbira ddala. Weebale nnyo ssebo. Kale naye naye nga nkuba mpola mpola nuupu sikuba nnyo nno nze nno bbayira w'embeera neebuuza bibuuzo kubanga era mbuuza ngera bwembuuzizza kati ow'ekitiibwa nti Mayiga afuuka atya Katikkiro ku bintu ebyo bye yajjanga akola kakati n'ennumbu nabuuza bubuuza nti ono Lubongoya ne Katana ne Ssenyonyi baafuna batya ebifo by'okumwanjo ng'ate bapayoniya b'okutandika People Power, ba Patrick Omujuuka, ba Ivan Kyeyune, ba Ronald Mayinja, ba Geoffrey Rutaya, ba Hildeman Kiyega, ne batafuna kuwadde akafo akamu bwe kati ku Secretariat. Awo wokkanze we wambeerera obuzibu. Era we munantegeeza ebyo, I have no problem because naffe ekintu bwe kiba kyaffe kibe kyaffe. Tubeeko n'abantu awo. Mulangira Kyembugwe weebale gy'okwasaganya ssebo. Tukwebazizza nnyo olw'okutuzibula amaaso okutuuka ku kino. Nze kyenzikaatiriza nti abaasigala ku UNN yeffe abakyaliko empewo ezisobola otuggula obwongo. Obuula abakomentinga ebitakwataganye. Tebalinaako wadde akawewo n'aka. Babatwala nga Kibuyaga babazza eno gye badda, babazza eri gye badda. Naye ffe weetuli ale tulina ekimbuka. Abaana bano kwegaabo balinga buveera empewo Kibuyaga etwala butwazi. Gyebaleko Mulangira, nze ndowooza ensonga ezimu zibaawo olw'ensonga endala ezirina okubeerawo oba ezirina okukolebwa. Kati kyandiba ku kino ekyakabaka ekitandise oba ku kya Buganda Kingdom ekibadde ekitandise nga likuuloka tuyinza okukozesa okuggyawo luli olumbe lwa muzei olumbe lwa Nakyemalira ya Museveni kubona ye oba famire yali luddawa. Kibugo gye twatako ku muzaala we oyo omusajja oba bamuzaala we oba bakitaawe ne bajjajjawe bali luddawa tetuva mmanyi. Temuntankuuza bintu ate nno waigoyo wewaffe eyo Masaka. Okay, tetuliraanaganye naye bagamba baweeka abuwoka eyo kabuwoka eyo kasango kabuwoko something tusobola omu profiling gira weebale kutuweereza UNNT mbiga panaye mutubikkulidde ebirungi bingi bane twize bye tubadde tetumanyi nga tetukyayiga bane mwebale kutuweereza n'omugenyi yeebale kujja mu kamera yeebayire ddala banne bano abantu beetaaga balwanyisa nga tubeekwekeredde n'olumba nga wakimanyi kino ky'olwanda kyekyo kubanga si byabwe
bamara okutusiribwa za buli kimu ne bateeka ekkanisa z'abalokole ekyamagero kiikyo ekyamagero kitwale ne batwebasanga ne babba byaffe naye kati ekyomukisa omulundi guno omulembe omutabi gw'abavubuka ate ne past century yo nkambwe ennyo bannange tebajja kutuwona bannange tetusiima busimu emutukolera pasi ne pointi endala nti nno buli butwabya ne antidoti kati oyo gundi minisita of allergy ne mukama we tobukubulwa bakwate antidoti y'obutwa gye bawakabaka bamwe antidoti bannange kabaka asobole okuwona endowooza yange ng'omuntu nsule bulungi mase Saudi Arabia naye mumase kati omusajja mwamutumye minisita of allergy mbadde nekyo sinakitegeera nze nebeera ekyo mwandese mukulu kimbugu ogamba otya okulengera oyo omutaka Katebe naye gwanga mujje gye mwatandika ne mulangira muno Kimbugu Nakibinge era n'ekirala yakomawa kubagamba temudda mukwatagana tumukubirangako kati era n'oyo mukulu jjajjaffe omulangira Katebe bakwatagana balabagana n'oyo omulangira kuba oli omulangira naye alabika alina amaanyi Kimbugu Nakibinge bakwatagana kuba n'oli alwana entamu bwe bakwataganya eyo kiyamba ne bakwasaganyiza wamu naffe ne tuyambira kale tusanyuse nnyo mulaga oli kutaka kale ensonga eyo nga bwe mbagaye nti tugenda gikolako Embogwe jangu ku lusozi obusozi obuli ku lwekatosiri ewaffe ojja kukkiriza abo abantu kye bakugamba tebuwena katose ate abeeyo ku mazzi esese eyo ha mwe mwasoba Kimbugwe gyebaleko bannange essanyu n'essuubi linneeyongera buli lunaku ate olwaleero mpulira nga ndi musanyufu nnyo nnyo kulondayo ku bakulu baabo bombi essuubi lyenzizeemu naye we katalijirya eribiika essuubi lyo weririkoma bwe banaawulira ku mutaka oba banaalaba ku mutaka kasujju era kakati Kasujju Lubinga ndowooza lwanaatuuka wano tulina okukubawo oke mujaguzo zivuga lwa nnaku naye zaalivuze nessanyu baasi kuba olwo mujaguzo ŋŋenda zinoonya wonna we nnaazijja nzivuge kuno ku UNN nange nno amaanyi ganneeyongedde eggulo kasita nnayogedde naye nina bwe nnawulidde o leka n'okuleka mwana wange leka wagenza ogenda muliri ng'owulire abantu abo mukama abatuwangaalize bannaye mwenna tubasaamu nnyo ekitiibwa mpangira Kimbugwe neyanzize nnyo neyanzeeke okuwulira ku kabaka ow'emisambwa ejjajjaffe tweyanziza nnyo tweyanzeeke omukulu kabaka Mutebi ajja kubeera bwatyo tajja kufa ajja kubeera mulamu naye tajja kutereera okujjako ng'atereezezza emputtu ereteere byonna n'omukulu Kyagulanyi alina emputtu twamugamba agenda none obuwanguzi naye yalema era ebintu ebyo emputtu ereteera ebiro baayo omusoga agiyita mpwitu naye ekintu ekyo abantu mwe bennaakwogerako nabo muzze mwemulugunya lwakuba temwagala kyogera nti omwana ono alinamu ku mpwitu naye tukireke abaana abo tebatuwalabulira wano kakati badde nsaba nsooka nkomeetinga ekukatono yesebo
ensonga zingendo kumetinga keri wakati uo malangira Kimbugwe ne no na ne Katebe. Yes. Abantu bayinza obigatta ndaba baagala obigatta. Kyova olaba mbadde nsaba nti ekintu ekyo tukireete lumu wano nga tuzze babiri okuttaanya ku nsonga y'okwezuula olaba otya? Because akadde kayinza obutakumala oba obutatumala okuttaanya ekintu ekyo twalisoose ne tulamu nga ffe abaana gye muli ne wabaawo bye tukaanyaako nga tetunnajja ku mpewo wansewo neyanza nnyo neyanza eki mulangira nze mbadde mbuuza omwami Toofiri Male okweza ow'eŋŋonda ti akola kitundu ki mu Buganda bwe waliwo omulangira eyagambye nti nno yaliko mu miitingi nabo nga balina ettaka lye baagala okutunda kuba nnina byenjagala mwebuuzeeko kaakati omukulu Toofiri Male okweza Kaggo yali Kaggo Kaggo ye mukulu oba ye mutaka atwala essaza lya Kyaddondo si mutaka eky'obutaka kijjeeko owekitiibwa okay owekitiibwa ekitiibwa yaliko Kaggo oyo Toofiri Male okweza mukadde waffe ekirala ekitiibwa kyalina ye mubaka wa paapa mu Uganda ekyo nno yakisigaza si kyekituufu kyekituufu so kakati bwaba yagenda ndowooza yagenda okugenda mu lukiiko yagenda kubanga ebiseera weyabeererako nga ye Kaggo yali ssentebe yaliko ssentebe w'olukiiko lw'abaamasaza okay kati suubira kubanga gye yagenda yali agenze mu ssaza eritali lirye kuba nsuubira manja tali mu Kyaddondo naye alabika ndoza eri asitusenga ssentebe w'olukiiko lw'abaamasaza okugenda okutunuulira ebintu ebiri eddamu mu masaza ag'enjawulo kati nga olw'okuba nti nno abaamasaza kibavunaanyizibwako okulondoola ebifo by'ennono engeri gye birimu n'okukola lipooti suubira nti kiyinza okuba kye kyamutwala naye nga yali tagenze kuteeka mu kutunda ttaka wabula yali agenze kuba waaliyo ensonga z'ettaka n'entalo suubira nti baali bagenze olukiiko lwe baali batuddemu telwali lwakutunda wabula lwali lwakulaba ngeri ki eyinza okutaasa n'okununula ekifo ekyo weebale nnyo okututangaaza ndowooza maama otegedde bulungi ekitiibwa kye eri Obuganda yali mwami wa Ssaabasajja nga era bw'owulira akulira Kyaggwe oba atwala Kyaggwe nti ye Ssekiboobo akulira Ssingo nti ye Mukwenda akulira Masaka oba akiikirira Masaka akiikirira Ssaabasajja Masaka ye Pookino kaakati ye yali Kaggo owessaza ly'e Kyaddondo naye kati baalonda omulala olikuya kati Kaggo wa Kyaddondo ye kati mukyala Nakibirige kye tuyinza okukugambamu bamuzaala Ssanga kulwese muto kale naye n'abanya mugawulira kubanga ebintu ebimu tetukira bigenderako naye erinnya lye batuuma omuntu nalyo limatalinga kuba bw'owulira mayega wa Ssanga tasobola butasanga era ng'erinnya lyo bwebiri yajja kusangawo nenda nawe Ssewassanya nickname era abaana ba mu mitimbagano be baali mutuuma Sirinnyali yeye Charles Kaloli Peter Mayiga Mr. Kimbugwe bali kuweereza ye Charles Kabaka we nnyo oyo mutumiddeko nnyo
n'omutaka ali mu studio. Nze mbadde nsaba nti tubadde twetaaga abataka ne Kabaka w'emyoyo bakwatagane n'omulangira Nakibingo Mulwanyammuli Kimbugwe, bakwataganire wamu basobole okuggusa ensonga eno kubanga bamanyi bingi n'omulangira amanyi bingi. So ensonga eno ekikwatako nnyo ffenna ng'Abaganda. Ntereezaamu ku mukyalo oli agambye ayogedde ku mulangira byayogedde. Omulangira yagambye nti aneetaba mu kusondera Kabaka ssente nti ajjanjabwe ajja kuba agabana ku kibonerezo ekyo kuba naye ajja kuba amenya amateeka nti Kabaka wa Buganda ekigenda mu maaso akimanyi kubanga ne wali mu kusendebwa ewaakumwa ekyoto eky'omwenda. Ensonga zino Kabaka azimanyiiko. Odiyo yange mpanvu naye n'ansonyi ojja gipuleyinga. Nkwagala nnyo Mulangira. Ndi Mulangira munno naye sinnennyonnyolako. Okay. Kankulinde. Kankulinde Embuga. Gyebaleko Mulangira. Kabaka ali mu studio n'abagenyi bonna. Kati nze ensonga yange nti abantu bafuna obubaka obw'ensonga. Naye n'onoonya gw'owuwa ddala nga tomulina naye nga gw'ensonga tugenda kukola tutyawo kuba okutuma okwo kuba kulabula ebintu ebimu mu maaso nga kati ebiriwo byali byalabulwa dda naye nga omuntu omutuufu okugamba ekintu tomulina. Kale ndowooza banaye tunaatera okumaliriza. Sijja kuzanya gundi nnyingi tusobole ate okuwunzika n'ensonga ezimu. Bannayi Mulangira, nze mbuuza ekitongole kya Buganda Land Board kyani? Bannayi musajja nga afunye ssente mu ttaka kyapa mu ngalo kyapa mu ngalo kyapa mu ngalo kyapa mu ngalo. Ssente ezo naye bannayi omusajja lwa butabejjo oyo omusajja bannange. Ate bannayi Katonda yamuwa yeekaza. Bannange oli omusajja yeekaza. Naye bannayi Abaganda nsono nsonyiwa siri mu Buganda. Naye ebintu bya Buganda binkwatako nnyo. Lwa nsonga Kabaka wa Buganda bambi ne bakabaka balala bonna bakabaka ba Uganda bonna mu kutwaliza awamu. Si basosoze. Kyali nti ebintu bya Buganda binnuma bambi. Naye Abaganda nga mwayagala mayiga. Nga mwatikisa mayiga. Nga mwayagala mayiga. Ne gye mwakoma mwagala. Kyakomye okubakaabya. Mwami Kimbugwe, kanyogereyo kino ate tonsekerera. Omanyi ggwe nkumanyi. Nze ngamba emisomo gya Buganda gyeba gye gyalonda ne Kyagulanyi. Kwaba ne Kyagulanyi aliko amaanyi. Kotayinza nakutegeera. Ndowooza kwe kwava bamusindikire ne maama Fini ewuwe basobole okugakendeezaako. Ngwe nkumanyi tonsekerera. Nsekerera nnyo abantu. Mulangira weebale kuweereza. N'omwami oyo omusiimye nnyo lwakuba nsanze bambi amaliriza naye nga tusiimye nnyo tusiimidde ddala Mwami Kimbugwe togeza n'obawa abantu ennamba y'omwami oyo. Kubanga kati we kyatuuse e Uganda drone yandi muno ne mu matumbi essaawa eno kubanga bo baagala kusaanyaawo Buganda sigala yande tukyalina wadde akantu atolimbye eryo lyekkubo lye baakwata ate nno baludde nga balitambuliramu. Prince Kimbugwe gyebaleko weebale kutuleetera Kabaka Juma Kateebe. Weebale nnyo weebale ddala nze Tausi. Mbadde ngamba nti mpulukutu za misota zigera na miggo. Mayiga yeetaaga kutega ku geeti. Ne tumukuba emiggo ne tumugoba ng'edda bwe baakolanga. Olugero lwe bagamba mpulukutu za misota zigera na miggo mumuteega na miggo teyeetaaga mbazzi. Oba jambia miggo gye mugaji n'emiwanvu egy'abayizzi ne mumuteega
ne mumugoba ya tasibiye munabuwe mwebale bana tawusi tawusi mute singansa nyuse ukuuliza ozene kisoko ari nkwagadde bannange mulangira nkulamu size nyeso Nisa wasajja Kabaka wetumuyanzi zote fisiza wakade mpozi nze mbuza sibo kumisonga zonna zemwogera nerumbu ye yazogerako za Kabaka Ssekabaka Kiggala ali wasali musale egaluga naye ng'ensonga ezo zonna beyambisa Maama Fiina yagenda okugyayo ebintu ebyo beyambisa n'ensozi buli kimu ye nga ye tumusalidde magezi ky'omukazi oyo temufaayo tutuuse tulabika kafirimu katandise tubawadde time wemala naffe katutandike kati tulabe mulangira Kimbugwe munnange nze saagala bakwewozese nako ku kigambo kya Nuupu bo tebamanyi kye tusirikidde twebuuza dda abantu abo baatuuka batya okuovertaking abaana abaasookawo tebakitugambanga era teweewoza nako era tolina kyokuba mu Nuupu abo baagala kwewozesa ffenze kamwa koogera sijja kwogera linnya naye buli kimu tukimanyi ate era nga twajjanga twogera nze nkusiima nnyo weebale nnyo weebalire ddala kale munnange weebale naawe Mami Kimbugwe weebale kuweereza ssebo Kabaka tumusiima ennyo okusiima najja n'atukyalirako ku UNN Mami Kimbugwe kakati nze mbadde nsaba kuntangaza mu kigambo oba erinnya Masengere ku buvo bwakyo n'obuddo kitegeeza kikina makulu ki okay Masengere linnya lya lukiiko olw'ekyama abantu bokka kugaba oba tolina kintu kikukkirako bwe tugamba okukkirwako tutegeeza empewo tolutuulamu kugaba otabaako kintu kikukkirwako bwetaba wankizo mu Buganda tolutuulamu so kigambo kyekusifu nebaga nti olukiiko lwa Kabaka olw'ekyama oba oluba ndowooza kitegeerekese kwega kigambo kya kitiibwa nnyo kigambo kya nkiso nnyo kyalibadde tekituumibwa kizimbe kigambo Masengere ekikiyisa Masengere oba ekigayisa Masengere mugasengekera ensonga oba emyoyo mugisengekera ensonga nga girambika muzzukulu waagyo abeera kwonna mulondo mu kiseera ekyo okumulaga kyagenda okukola kyazzaako ekinaasobola okuyamba abantu baakulembera n'okubalambika ate era n'okumuwa ekinaamutaasa okumuggya mu nvuba oba obutagwa mu nsobi oba mu buzibu Yes. Ndowooza kikasekase. Weebale era njagala tuwumbewumbe. Era mu lukiiko olwo taba Kabaka. Aha, ekyo kye mbadde. Olukiiko olwo alugendamu nga mulangira. Kye mbadde neerabidde okugattako. Era bw'agenda mu lukiiko olwo aba n'ekiwa ekitongole era ekitali ate kya Bwakabaka kino kyatuulako ng'alabise eri Obuganda. Waliwo ekiwa ekirala kyakulako mu Masengere ng'abajjanjaba kituufu omutaka mbadde nsaba tusembeyo n'ono omuntu omu owumbewumbe ssebo Mwami Kimbugwe wali wala naye walinguliddeyo amatu ga mwanyi abiri naake ng'akaganda ne tunyumyamu Okay. Naalibu w'omugaso wange ensonga zino nange nzitegeeza. Omukazi okumuwaani. Okumuwa omulangira akateeba.
Nedda. Nedda angambye nti nali muguliddeyo amatu g'emmwanyi abiri n'omwenge omuganda. Nze mbimugulire tusobole okunyumyamu kubanga ensonga zino ze twogerako naye wankizo. Ne muganda nti ate nze ŋŋaanye. Entabaluganda ewange teggwaawo. Bijja tujja kuba tukwatagana bulungi ssebo. Nkubiraako ebyo ewange be baana baliwo. Nze bwe nali nfuluma ensawo yange ssebo najja nayo. Nalinga kaamungolo. Kale omutaka nsaba osiibule abantu umbe ku nsonga zonna ze tubaddeko leero ate umbe. Waliwo nno ansabye wano bannaye nti twali badde tufuna ekifaananyi kya ebifaananyi by'abantu bano nga Mayega nga Kyewalabye Male kuba abantu tebabimanyi. Tugenda kutandika obbiraga kuno. Tugenda buff profiling nga mwetemutya. Tukyanoonya. Ate olaba twa profiling Kibita ne gundi kati tebakyalinnya genda wantu wonna kufuluma Uganda. Na bano tugenda buba profiling nga mwetemutya. Mutuweereze bibakwatako gwe buli kya bugagga ky'omanyi. Mayega kyafunye okuva lwe yafukanga Katikkiro kuba naye yali munaku. Naye kati abalangira sebo ebulange Mmenga abalangira beba simula beba kirina. You can't imagine my God. umba mutaka nti abantu mbebazizza okuteesa kwe bateesezza. Yes. Naye nsaba baleme okuteekamu okubukuumiriza. Ebiseera ebisinga obungi tubukuumiriza nnyo. N'otuuka okwagala bagiwe omuliro. Naye nga mu butuufu tuweetabye mu abo abagiwe omuki omuliro. Ebintu ebyogerwa bikyali bingi eno ntandikwa. Okuyinga kusumulula buki kusumuluzi. Ansaba babeera abeegendereza mu bigambo ebyogerwa kubanga n'ebigambo ebiva ku nnimi zaffe betulaajanira bunga obuyinza babiwe. Saate n'okulaba eyo gy'otudde bo bakulengera ffe gye tutakulengerera. Okitegeera. Olwekyo ebintu eby'ennono si byangu nga bwe tubirowooza. Ate si bizibu singa oba otaddeyo omwoyo. Nsaba tuleme kugombaganya bintu bino. Nti gundi namuwulira yayogera nnyo n'ayogera ku kino na kiri na kiri. Ate n'ono muwulidde ayogedde bulungi naye n'ayogera ku kyoli kye yayogera. Kituufu tusobola okubyogerako ekibanga oli akimanya nti nange ne nkyogerako yanzije mu situdiyo n'omulalwa najja mu situdiyo n'akyogerako ne nkugamba nti obuyinza n'omulala najaaga ndeka obuyinza n'omulala n'ofuna abantu nga mukaaga naye ekisinga byonna obuyinza buli omu bw'alina bwawuka n'eri oku mulala. Enda kugereza ku muti. Omuti guyina emirandira. Omuti guba n'enduli. Omuti guba n'amatabi. Omuti guba n'amasanso n'ebikoola. Kituufu. Kitegeeza nti buli ekiri omuti guba n'ebipapajjo. Ebikuta. Guyina ne sitiimu wansi wakati ya wakati etambuza amazzi agagayita okuliisa ebikoola waggulu. Kitegeeza nti buli ekiri ku muti kya mugaso.
era buli kimu kiina kiyamba kinne waakyo naye nga kirina omulimu gwakyo gwanjawulo kitegeeza ne mu bujjanja bwe kiri ŋŋenda kugereza ku mubiri gw'oyina gwennyini omubiri oyina enviiri oyina ebisige oyina amaaso oyina obukowekowe oyina ennyindo n'amannyo n'olulimi na buli kimu mpaka wansi naye buli ekiri ku mubiri gwo kya mugaso era kiyamba kinne waakyo era ekimu bwe kivaako ne tusobola kuddamu kuyamba ati kino kyavuddeko oba kukola mulimu gwa kiri kyavuddeko kituufu kitegeeza nti buli ekiri ku mubiri kirina omugaso gwakyo n'obuyinza bwakyo mukama katonda bwe yakikwasa okukola ekyo kyekirina okukola kyekintu ekiri mu ffe abalya mmere aba bakiddwako emyoyo ng'ekyo nti buli mwoyo gujja ne gukulambikira bikukulambikidde naye okusinziira mu ntebe yaagwo mwe gutudde nti mu buyinza bwagwo omugukolera kyenvudde nkugamba nti baleme kugombaganya bintu kubanga owedda bagamba kati oli yajja noono yajja bakwatagaye bakolere wamu obuyinza obwoli mu nnyota gyatuddemu eri mu kitundu kirala n'obuyinza obwono mu nnyota gyatuddemu kitundu kirala tunoonyeza tutya okuba nti bombi tusobola okutambulira wamu nabo ng'oli akukusa kyalina okuggusa omulangira noono katebe nga kukusa kyalina okuggusa kubanga oli alina ekifundibwa ky'obwakabaka kyalina okusumulula okusobola okugenda ngaliringa ttaffaali ng'ozimba ennyumba nti buli omu aleeta ettaffaali n'alipima ngenda kuwa ekyokulabirako manye nze nina byenjogera nga nina ebyokulabirako kyendowooza nti abamanyi walusi batono sebo nze omu ku batono abo sebo oli omu ku batono abamanyi walusi omukyala gwe baayitanga namuganyi omulabako saamulabako naye baamunyumiza era nagenda enfunda bbiri nannema okulaba omwami gwe baayitanga sseryayi wamulabako naye era bwe gwali abantu abo nabalabako emirongo ebiri naye olunaku lwe nasembayo okubalaba si lwe lwasembayo okubalaba omulundi ogwasooka okubalaba nga basisinkanye wamu baatema vuunike yakuzimba ennyumba mu zaŋŋanda ku lusozi wa musi okuddamu okuzza obumu abaana bannambi tuleme okuddamu okwerumaaluuma n'okweyuzaayuza simanyi lwero lwe nawulira bagabidde maama fiini nja kutuukayo tusobe tugenda empola naye bannange tujogeddwa olunaku lwe nasooka okugendayo ku mukolo gwe nkugamba nasulayo enkeera ku makyanga bukedde nga tebannatema vuunike banneetooloola bwenje manju nagwa ku nnyumba yali yakisengena ddi bene saabasajja Ronald Muwenda Mutebi owokubi mweyasuulanga nga agenze ku walusi ennyumba eyo mu mulyango gwayo twagasimbagana na musota nga gwa kiragala gwe gwandaba bagwo gwasigala gutambula ne gwetooloola ennyumba okunda gw'obuyinza tiweebuli obwobwakabaka naye nno sijja kugamba nti nina kye nayogera nti kyekino wabula neekanganga omuntu naye we nayimirira nayimirira neetegereze ku kabonero akandagiddwa negutambula neguddamu neguddayo mu nnyumba neguta negutambula neguddayo mu nnyumba nange neesimbula neŋŋenda gye nali ŋŋenze nenvayo nenkomawo nasibira mu maaso ga namugaani
kubanga namugani yatulanga ne Ssaabasajja Kabaka nokukola emikolo egimu egyakolebwanga ku lusozi emutegeeza kye ndabye naye nga nze nali simanyi nti ennyumba ya Bende mwe yasulanga yaŋŋamba ekigambo kimu nti waaki tujje mu ssaati yo n'ogisuula ku musoto ogwo n'ogubikka ansa nnali sigirina n'amakulu agakirimu nga sigakola ki nga togamanyi nga sigamanyi era bwe yabimbuuza nga siina kyakumuddamu namugamba kugambi nti ekyokukola mbadde sigirina naŋŋamba kale naye we yakoma naye ng'omukyalo oyo yakkirwako omusamba oba ye yakkirwangako kuba Katonda yamuyita yes yakkirwangako omusambwa okuwalusi bwe baayitanga mutegesi nga mutegesi yalinga mukyala wa walusi tukomawo mukinaala sebyayi najja nenamuganyi najja baleeta enkumbi ne balonda n'ekifo awagenda osisimwa omusingi okutema evuunika ery'omusingi w'ennyumba ya muzaŋŋanda sebyayi yasooka okutema enkumbi wansi nenamuganyi naye nazaako enkumbi ey'okubiri ab'omusingi tebagusima nantunula tebyali bibuulire byenkugamba mamaliza okusima omusingi ne bagamba tugenda kuwanga nnyumba wano wenjagala buli omu awulirize lwaki ndeesa ensonga eri aliko abantu abasoba mu kikumi omukolo ogwo aliko abantu abaaliko emmandwa nga bwe bukola toyinza kuddamu waliko abambadde amajolobero oba nti ndowooza ono bwalagira n'eggulu liva waggulu ne ligwa waliko abeeyita bannaalongo besiyinza kukuwulira muwendo tebasituka kubako eyakulemberanga nnaalongo tebamugamba anoge olweza n'ebbombo Mukasa ne Namirembe yebigenda okukozesebwa mu kuwanga ki ennyumba omusingi ababireeta ntunula nga babikwasa bagenda bagabira omuntu yenna agenda asiteeke mu musingi asabe nekyayagala nali ndi ku mutuba nali ndi ku muti gwali gwa muyembe we nali ntudde kama wange nannyini ntebe mwentudde nambuuza ebibuuzo bino wammanga mu bbanga kunjolesa naŋŋambe ebintu ebiteekebwateekebwa ebikolebwa tebiriiko bannyini byo mumuyina obuyinza okukola omuwangu gwa bannannyini nsonga era mwe mubategeerera nali sibikutteeko nali sinnabibafuna olwa bigaba mukama wange ebigambo ebyo ndooza nze wennakoma okutegeera ngenda okudda mu ssensi zange ez'obuntu ng'emikolo gyabiddeda era siyinza kuwulira nti baakola kino nakino nakino nte ŋŋenda okudda mu ssensi zange ez'obuntu nga bamaze dda okukola emiwango gyabwe wabula we nakoma okutegeera nga ntudde ŋŋenda okudda mu ssensi eyange ey'obuntu era nga wentudde nga eri abazimba bazimba nga na bano batandisa okwogera ensonga endala ez'enno n'ezigenda mu maaso ekyaddako byali bijjulo kubirya nakukola ki nalwaggulu kusiibula kutambula ku ttaka tuuka eka waayitawo ndowooza ekinene zaali ssabbiiti ssatu omukulu n'adda naŋŋamba ennyumba ezimbwa
nyumba ya Buganda. Mm-hmm. Mpaji ya wakati. Mm-hmm. Yandi wa devela mu wakati okuwanirira akasolya. Mpaji ya lukoma. Olukoma lubeera n'empaji. Anti ngamba lutira okwewetamu. Nga luba lugonvu lumala ne waliyo ezikaluba. Eye wamma kuba nzijukidde. Nzijukidde n'okujjukira wamma si lwe bawangamu effumu. Olukoma zezina enkoma ze baatemanga ne bateeka ku ttooyi edda bajjajjaffe. Ogamba enkoma eno ey'ekisansa eyabwakedde butya? Okay, kati nkutegedde bulungi. Mbadde ngamba ate ogamba lukomakoma wama luli lukomakoma mwetwakolanga emizinga gy'enjuki. Kati eno nkoma. Lukoma, ya. Nangamba, ayina okusimba olukoma olwo wakati n'empagi. Ogenda okuwanirira akasolya, ayina kuba Ssaabasajja Kabaka lwa mwenda mutebi. Ya. Kubanga ye empagi. Ye lukoma. Yes, nantawetwa. Ogenda Buganda. Ngangamba akasolya waggulu kalasibwa bika byonna abataka be bavunaanyizibwa buli mutaka okuleeta omukomba okugenda waggulu kasolya kubanga eri ennyumba muzzaŋŋanda egenda okuzza ebyammwe byonna ebyabula n'obuyinza bwonna obwali bwaza okuddamu okusimula mu bwawalusinsi. Mpulira. Nangamba kale olukuma we bali batebalutadde wakati bafunanga we baluzizika mu nnyumba eyo bye nkugamba simbozi nti yanyumirizibwa bunyumirizibwa nkugamba ebya reality kituufu nasituka nze kennyini n'enzirayo otyo mukifo wennyini kuwalusa wazimbwa enju. Ejjinja eryo nno naliri nnya ssebo nange ne ndituuka waggulu ne nzizaayo obubaka omukulu nga bwe yantuma. Okay. Jukira nzija mu mukolo ogwasooka nze obutagukola obutagwenyigiramu kubanga siye bwe bulungamu nga si bwe yabwali obulungamu tandikwa. Yeah. Ekyali kyeyina okukolebwa mu ntandikwa baali bayina okuyita walusi akke ku mubiri. Baali bayina okuyita mutegesi mukyala kuba omukyala yategekera omwami amaka. Kituufu. Omwami n'omukyala babeerewo bo bennyini bye baba ssennambiko yaabwe obuyinza obuteekebwateekebwa mu kifo ekyo. Kabane ku ndongo. Nzitukanzizaayo ensonga y'ennyumba waakiri baga nti kaloba kiyite kyatuuka kino bakituukirize. Nzirayo ntiteekayo ensonga. Mmala okubigamba Namuganyi nga bwe mbikugambye ku ssimu Namuganyi amazzi ne gamuyitamu. Kukuluputa nangamba naye mwana gwe sikutegedde nangamba naye njagala jjajjawo ku mutwe ogegereganye naye ebigambo n'abaaliwo ne bakisaba ne mbagamba muyinza okumunoonya ne mumala emyaka etaano nga temumuwuliriza ku mubiri gwo naye kikulu eddoboozi likoze ki ongera okuttaanya muyite nnyini nsonga yabagamba nti eddoboozi yeenese kyamu oba ttuufu mutereeze kino na kino na kino
nesimbula kigere ne nkijjayo awe nagenda nenambi kwo yina tewali na kimu kyakola era teri mutaka n'omu yatwala yatu okukumba wabula kuba nafe abaateekateeka ensonga nga bwe baazikukola era baasigala bagenda mu maaso n'ensonga zaabwe era oluguma terwawuteekebwamu era Ssaabasajja talina mukolo gwe yakola ku nnyumba eyo wenjogerera olwaleero n'omusingi guyinza okukubula we gwali wenjogerera olwaleero n'omusingi obusingi we gwali bayinza okubula buuza ennyumba eyaliwo eyazimbwa yaddawa yaddawa eggulu lyagyo kuba ne lugiyitamu yonna n'esaanawo n'eyako omuliro emisana ttuku ekiki eggulu lyagikuba ne ligiyitamu ne ligyabuluza n'ekwata omuliro n'etekena emisana ttuku n'esaanawo Allahu Akbar byenkugamba si lugambo n'oba otuuka mu kifo olwaleero we yali eyinza okuba kati nnimiro ensonga lwaki ndeesi ebigambo ebyo ku nsonga ebali gye babadde bajuliza nti abo bakwatagane kituufu okukwatagana si kirinaako buzibu naye mmanye buli omu ayina ekifundi kwaki kyayambadde mwatuula okukolera ensonga ya mukama wo okusinziira ennambiko nga bw'aba agirambise tulimu okugamba nti gundi mulungi nnyo era gundi ayogera nnyo era ebyo nimanyi nnyo okubabula tugoberere kiki ekitulambikibwa okusinziira ennambiko kyebeeraze era kyeba egambye tukoze tujja okusobola okugguka ku kituufu n'okukola ekyo ekigwanidde ngezezaako okuba nti njogera ne ngenda nga mbagirayo ebimu ebitonotono ku byokulabirako kuba nzize mbirabako ate nga si byakunnyumiriza nawula nze ke kunnyini nga biyise wange era nga mbitegeera n'osanga abantu baliko empewo kikumi naye terina omu yasobola kufuna kwolesebwa okuva wa mukama we jjajjaawe ku ekyo kyakolwa naye nze ebiseera nali kazinkuunye nga ndowooza ne mubutonze nali nsembayo obutumu baaliwo mukama wange yasobola okunzisiza ensonga eyo ne banyinzijja namu kitegeeza bwe kuba musango nzimba nkunyimba sikukola ki nolwekyo ekitukola tukikole nga tukukikola twegendereza okusobola ate obutakikolera mu nsobi era kyoyogera eruga nti tukikwanaganye okuddamu okutula kibe nga kikubaganyizibwako ebirozo nga tuli wamu subira kirungi nnyo kijja kutuyamba okuma kuba kati kate ayina ekifundi kwe kiki kyatuddemu kyayina okukola ku lulwe nga ye nga tekiriiko alaba kiwerekeddeko okujjako akyamise nti owekikagundi ayina okubeerawo omukolo guno owekikagundi wemawanda seekyoto bwekiti ayina okubeerawo emiti egira seekyoto gijja kuba gindi gundi owekika bwekiti yajo gireeta awo tumanya nti eyennambiko y'ensonga yekyoto ekigenda okutaasa obuganda erambula bwekiti ne bwekiti ne bwekiti okuzza ennyumba ye John Katebe Katebe Juma ye ennyumba eyiye ey'obwajjajja mwagenda okutula mu bwolubiri nga kabaka ezimbwa etya era omusingi guba gutya yuweba era sibwera sibwa etya kuba zino endala ezaffe ez'abantu ez'obuntu ez'okusula muzo tiziyina kusi eyo kizimba nga bw'oyagala naye ziri ez'abakulu ezirimu obuwakatirwa n'obungolera n'okukiikira wansi enyenda byetaaga okwegendereza so sizibikira basabye buyambi kubusindika kutuyambako mulimu ebintu byetajja kuteeka ku mpewo kuba
kubabu ulianti kati ngenda jengi kukula mkulo kweguti ne kweguti mumpele za sende kweziti. Wabula tuso ulu kujua kwa tegeza njaba nai waliwe nsongeri mudiri taina ya nja. Tusababu yambi asuula tusindi kitu. Kubange yomu chisenge tibisututuwa. Visigaranga vyamu chisenge. Singomu kisaguba dewo kusuguru kusisi inkananti kati maso kumaso tunyonyore ABCD. Nga wembi isiza mwuyuru kwa kwayo. Tusuguru bini nyora. Ngumanyati wetu vigenda kienda kumpeu. Hebe wimpu wili kumpeu. Mune mumbira jitutamude mune jitulimuru waliru. Mulimwe ili kwa ikisizi. Kisenge. Tusuguru kwani kabuzina. Ulutwani kukuzina wa kukua mwe saa. Mwabu mwishwa na wakana agena kumuliwa nunanyo mye vyomu nyumba. Hawa wede mwe saa nuku muka wawu muka. Ni wabu mwami na avu na agena mchila ujanyo ilo mwenge. Nanyo mye vyomu maka. Ila wa mwere nge zogo siga dengu lichisajia sajia. Nuri sawa tusigaze chitiwa cha fenga abandu. Tusigaze chitiwa cha fenga abaganda. Tusigaze. Yaba jeja fe iyo munde yoko eye kusifu ye chama evi sobuka yuteka ku platform evi ta sobuka tubireke wabula guwa ya garu ukubimanya omuke sabu kuba guzengu ze Uganda jangu tusisinkane jeja chino na chino chaalibu echiti chata ambula chiti uba chitu kusewa tukulage jaa chino wanawetu tuse wano tushare mede tusubira kukuka kutuke eno oba tukuke mitatala utuku kwa ukana na fuke ndo kudayo ngofu nye chifana ni echitufu na chichitambula choko bede obusungu tuina kunji obukambu inyo ilo wetumbezi chitufu kunyega chirimu utonde wama kusite ya takurashi. Atanyiga. Atanyiga. Nitu ya wali nyo. Uweze kukontroli. Tukume kundimi za fe. Eche chukuru nyo. Kwa hivyo usungu unji. Umaliliza osimatu senevi gambo yotani ifurumeza kumpeo. Chitufu. Mucho. Nze kanegereze kuhunazi. Nze mukama wange ya ngamba nafuna jaje ya ngamba ati bunyi ganga nga uruwe chukunyezi zenyo okutama osiri kanga nukutama wansu okumalida chikanga saka siri geno wako nga tucha ina busu stuf bichama zima buindi okunyiga nyiga ngumu nyo usungu jebundu kilu kugenda sima nyo. Chitegeza chinta asako ukuise vigambo isani isi za kurimi wange. Bia unejusa. Bia wali jusiza. Urusi nyinza na ukuchisa kurimi wange. Nga chibade china chichigendo ukunyamba ukumpisa wanze kukejenda ga. Nidabula ate. Umuntu ateze mkuu. Kubanga ekibadde ekyama kyange kye nnina okukola mpitewo nkyasizza olw'obusungu. Obusungu tubukakanye. Tukwetooki gye tuvudde. Tukwetooki tuli. Tukwetooki. Yatulaze. Kino tunaakozesa ebintu ebijja tuyamba. Kuli ensonga zaffe. Mpula mukasirise naye nga buli nsonga gy'okwatako buli ky'okutteko buli ky'ogenda okukwatako kigguka nga ne bw'ona okwata nde ku bwoti n'ogiteekamu nko kita ky'omwenge ne tulye mu mwanyi n'ogaa nti kati nditutte jin ekigambo ky'onookozesawo kijja kusobola okulaka ensi nesobola okulaka mu nsi yonna okusinga bitunaakozesa ebigambo ebikawu ng'omususa okukira omususa
Yeah. It's same by you. Yes, sir. To say you need to be torch. Hmm. Never say it over. Hey.